nkwaniriza nnyo ku programu eno ebigambo tebitta. Webale nnyo okutwegattako munnaffe ali ku NTV eyagifuula ensonga okukeera buli ssaawa 3 ku makya n'oteekako okulaba programu eno. Tubeera mu byabufuzi, bya nkulaakulana n'ebirala ebigwa mu kkowe eri ebikwata ku ggwanga lyaffe lino obutereevu. Nze Frank Olisimbi nga bulijjo ku lunaku olw'omukaaga. Ensonga tugenda kutunuulira eziwerako naye nga ekisinga obukulu ekyetisse wiiki eno kwe kulayira kwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tibuhabulwa ku kisanja eky'omukaaga. Era kino bwakimalako abajjuza emyaka 40 ng'akulembera Uganda. Emikolo mwebale abagigoberera wano ku NTV luli ku lunaku olwokusatu bwe twali tugikutuusaako kuva ku makya okutuuka gye gyaggweereyo ku ssaawa 9. Kwogera kwaliwo mwakuulira speech eyo President gye yakola ng'ayongera okuwa obweyamo nga gavumenti ye bwegenda okukola ku nsonga ezikyaliwo ne mu kisanja kino era bazibaddeko ziba continuous of course nga ensonga ekulaakulanya abantu okubajja mu bwavu, ensonga endala ey'okukola kye bayita infrastructure ebigasiza awamu abantu enguudo ezo n'ebyobulamu. Speech y'okusinga yakwata nnyo ku n'ensonga ya Africa, olukalu luno olw'abaddugavu okutwalira wamu n'empulira ng'alumbagana abeeru abazungu abo olw'okujja wano ne bakola kye yayita mu luzungu okubeera arrogant and irresponsible, okukola ejjoogo ku Bafirika. N'empulira ng'anyumyanga bwe yali ateekateeka ye ne banne okutaasa kano Muammar Gaddafi luli abazungu lwe balumba Libya bamale basuule gavumenti ye naye yennyini oluvannyuma ttibwe. Abantu bangi baakubaganya ebirowoozo ku nsonga eyo ey'okuba nti yalumbagana abazungu, naye nakyo tujja kitunuulira wano, naye ng'okusinga ebitukwatako wano obweyamo bwe yawa ku kisanja kino ekiddako. Tugenda kwongera tukube ettooki wa we tuva wa we tugenda, kikyasoboka okutuukiriza bino ebizze bigaana olumu oba ebikyagulumbye bwe mba nnyinza okwogera bwe ntyo. Kyekimu ekyo ekikulu ekibadde mu wiiki eno, ensonga yakulayira kutandika kisanja kya mukaaga. N'ababaka ba Parliament nabo bajja kuba balayira wiiki ejja batandike okuweereza emirimu mu Parliament ey'e11. Mwawulidde nga bawa ebiragira awo omuntu agenda okulayira okola otya, baani bojja nabo abagenda okulayira mu kikwate ekyo mu kitegeero oleme kubeera bali w'amateeka. So okusinga tujja kutambulira awo, tugenda kwefumiitiriza ku kisanja eky'omukaaga kino ekyatandise. Tulabe ensonga nga bwe zinaaba wa awaba wateekebwa essira, ebikyagaanye kiki ekirala ekiyinza okukolebwa okulaba nga bibbulukuka n'ebirala bwe bityo. Webale nnyo okutwegattako abatulabira ku YouTube, abatulabira ku Facebook, nammwe mbaaniriza nnyo ne ku mikutu gyonna egya social media nga Twitter ne Facebook. Osobola okugendayo n'owandiika ekirowoozo. Ebimu ku byo nja kuba mbisoma mpola mpola wano n'ennamba yaffe eya WhatsApp, kwoyinza okuweereza ka WhatsApp ka message, togikubako toweereza video message empandiike, ziweereze ezimu ku zo era tujja kusobola okuzisoma. Kankomewo seconds nga 3. Weewaawo programu ebigambo tebitta, nziramu okukwaniriza. Nze Frank Olisimbi. Mu studio ngenda kubeerawo n'abagenyi bawerako, abamu tebakyali bagenyi batera okujja ku programu eno ne tukubaganya ebirowoozo. Bannaffe aba NUP bakyagenda mu maaso n'okuteekawo eddoboozi kubanja gavumenti okugissa ku nninga okuyimbula abantu bonna abaasibwa olw'ensonga y'ebyobufuzi. Nawulidde n'abakulembeze mu nzikiriza y'obusiraamu ku lunaku olwayidi nga baggusa ekigambo ekyo kumpi emizikiti gyonna gye twabadde okuŋŋaanya amawulire nga bagamba kaakati ebyobufuzi biwedde, lwaki abantu bano abali mu makomera tebateebwa. Mujjukira ne Mande eya wiiki eno gye tumalako olwaleero, ba NUP balinga 36 abalina okubeera mu kkooti y'amagye e Makindye tebaaleetebwa, tewali nsonga yaweebwa. Kujjako twawulira nti ab'amagye bali bize nga beeteekerateekera olunaku olw'okulayira. So kyali kisuubira bajja kujja bafune okweyimirirwa naye tekyasoboka. Ku lunaku olw'okulayira lwennyini
Bajoero Ssenyonyi bano baali bategese okusabira abantu baabwe n'okusabira eggwanga kutwalira awamu naye nalaba ekitebe ky'ekibiina bakizinzeeko tebasobola kugenda mu maaso na kukola kusaba kwabwe nga bwe baali basuubira. Ssebo Joel nsanyuse nnyo okulaba. Kale ssebo. Omubaka omulonde wa Nakawa yennyini gy'obadde ogenda okwogera Nakawa West. East ya mukulu wange Honorable Balimwezo. Balimwezo. So nze ndi side za West. Ndi musanyufu nnyo okubeegattako ssebo. Ssebo oli mwetegefu okulayira wiiki ejja? Weewaawo tugezaako okweteekateeka mu buli ngeri naye olutabaalo nga lukyali luwanvu. Babagaye teri alina kubawerekera mugenda n'abantu 3-4. It's okay. Umanyi kati bano bo bateekawo amateeka ate bo ne bagamenya naye nga mmwe mulina okugagoberera mu buli ngeri. Twali mu campaigns nze Ssenyonyi nga bwe nkuŋŋaanya abantu 20 luba lutalo. Era apoliisi bantawanyanga nnyo. Ogenda oyita mu do mpolampola naye abantu bakuŋŋaana bwe balaba omuntu waabwe gwe baagala nga poliisi bajja biki naye aba-NRM nga bakuba enkuŋŋaana naki. Mwai Museveni yakeerayiza juzi yalina abantu abakunukiriza mu 15. Saabalamuzi eyamulayiza. Ne tugamba kisokolekeza nga amateeka abana abakulu si be bagateekawo abantu 2 ne kati abantu 15. Anyway, ba Emmanuel Dombo batugambye bonna abo Animal Farm babadde bakebeddwa COVID. Si bwe kiri kati nange abange bwe mbakebera nembeera n'abantu 15 banazikiriza. Of course not. Omukulu Dombo Ssebo tusanyusa okulaba n'okubeera naawe ku program. Ssebo neyanzizza okubeegattako olunaku lwa leero. Ssebo. Nawulidde nti Mwami Ssenyonyi bamugema. Yagemebwa. Kaakati ne wenzijako masiki eno. N'ensi ezimu nawulidde nti abaagemeddwa basobola okutambula. Baziggyeko Abaamerika bagambye nti bo masiki baziggyeko naye nze nja kugirako wano kubanga nfunye obukakafu. Mwami Ssenyonyi mugeme. Gwe kubanga simanyi ne bwe mubeerako akabanga siyinza kufaayo nnyo kyekindeetedde okuggyako masiki yange. Neesimye okubeera hano namwe olunaku lwa leero. Era kansuubire nti tujja kuwaayamu n'abatuwuliriza. Tusuubira ne John Kikonyogo amyuka omwogezi wa FDC okutwegattako. Omukulu Eddie Jumba Ssebo mu Boston w'oli naawe nkulamusizza nnyo abawuliriza abalabi babuuzeeko essekendi nga 5-10. Abalabi baffe aba programu eno ennungi mbaagala nnyo n'abapanelists bannange mwenna abali mu studios n'abatestesi ba programu eno era kansuubire tujja kuba n'okuwaayamu okulungi era bwe tunaaviira wano tujja kuba tulina kyetutuuseeko. Mbaagala nnyo mwenna. Eddie Jumba mugoberezi wa byabufuzi ng'asinziira mu diaspora eyo. Omukulu Javiera Ssemwanga Ssebo omubaka omulondo wa Buyamba County naawe nkwaniriza nnyo embalala awo w'oli. Ssebo nange nsanyuse nnyo okubeera ku mukutu gwa NTV era nzikiriza ntwala omukisa guno okulamusa ku batuwuliriza naddala bannabuyamba n'okuyozaayoza omukulembeze w'eggwanga olw'okukuba ebirabiro bye okutwala eggwanga lino emyaka 5 emirala mu maaso ate n'okwagaliza abaganda baffe abaasobola okuyitamu ku bubaka bwa paalamenti n'ebifo ebirala nabo okukuba ebirayiro byabwe nga nange gwendi ne muganda wange Joel Ssenyonyi ali mu studio yaabwe. Mujja kusisinkana mu paalamenti eyo emirundi mingi ddala nsuubira mwongere okwogeraganya. Ate emyaka gyabwe gyegyo. Omu ku mmwe bw'anaamatiza munne nga either Joel adde eri oba nga ggwodde eno. Era bwe kiri. Mukulu Dombo Ssebo mukulikeeyo mu kulayira. Omukolo twagulabye gwabadde gw'amaanyi naye straight away ebisuubizo ne mbiwulira okuddamu okweyama President kwe yakoze okujja abantu mu bwavu okubabbulula. We twogerera sofa mu Uganda abantu balinga 5 ku buli 100 abali mu bwavu bwennyini buli bwe bagamba obubi obusembayo obwo. Naye emboozi ebaddewo mu kisanja kino ekiweddeko Saturday ewedde twali wano nga tukubaganya ebirowoozo ku bikyaganye. That was one of the issues. Nga tubuuza kiki ekirala ekiyinza okukolebwa. Bino biringa ebyafuuka ebisuubizo ebikoma mu manifesto ne mu inauguration speech. Simanyi oba oluusi ebintu bigaana bugaanyi oba tewannabeerawo nnyo willingness kwegamba naffe tusigala tuli awo nga tugamba kiki ekikyagaanye mu mbeera eyo. So mu kisanja eky'omukaaga Mwami Dombo amaanyi mugenda kugakyusa mutya gaawukane ku kisanja kino nga bwe kitambudde bino ebisuubizibwa bulijjo bibeere nga bituukirira. Ssebo Mwami Ssenyonyi n'abatuwuliriza njagala abantu baffe bamanye
nti okuva lwe Yesu bwe yazaalibwa n'ajja ku nsi banaddiini bafuba nnyo buli lukya okukwata emizimu, okugigoba, okubuulira enjiri, naye tewakyanga lumu emizimu nga gyali giweddewo. Gwe bagoba gwe gudda. Emizimu egyo gibeera mu mitima gy'abantu. Kale n'obwavu bwe butyo bwe bufaanana. Obwavu mpologoma bw'oteerwa nako ekulya. Tewali lunaku na lumu lwe lugenda okukya olumu nga Bannayuganda bonna bagaggawadde ne batula butuuzi nga tebakola ne babeera bulungi. Kyova olaba nti n'Amerika lwe baba bagenda mu kunoonya akalulu bo bakula dda n'endyukirira bamulina, naye indicators zaabwe buli kiseera bazipimira ku bwavu bweyongera, emirimu girabise, waliwo abatasobola kugula era mukoze mutya. Kakati ky'okulwanyisa obwavu n'okuzogana nabwo kintu kya buli lunaku, kya bulijjo, tulina okukikola okukyongerayo. N'ekyokubiri, nga bw'olaba bannaddiini bafuba ennyo okulwanyisa emizimu n'ekibi. Okulwanyisa obwavu kulinga kusiika bulamu. Asiika obulamu takola atya? Tassa mukono. Kaakati ogw'NRM gubadde gutambula buli kiseera gussa omukono. Kyova olaba nti percentage eyo kati ogambye 5 naye nga mu kusooka abantu balinga 8 NRM wagira mu bukulembeze abaali abaavu. Kati percentage eyo okukendeera bye bisuubizo bye tuzze tukola n'emirimu gye tuzze tukola n'abantu. Naye abantu baffe njagala batunuulire omanye nti Bayibuli, simanyi gw'osoma ddiini ki? Ndi Christian kitwale bwo. Bw'oba osoma Bayibuli eyo erimu olunyiriri olugamba nti oyo atakola n'okulya taalyenga. Pawulo yayigiriza bw'ati. Yalinga agamba nti oyo atakola afe. Kubanga bw'agamba nti n'okulya taalyenga, omuntu atali akola atya? Aba tulabyeko nnyo. Aba afudde kufa. Kaakati ffe kye tulina ekisinga obukulu kye nsinze okwetegereza mu kisanja kyaffe ti Bannayuganda baagala okwongera okusomesa ate n'ebyobufuzi bye tuze tutambuliramu bigenze byonoona bwonoonyi bantu. Kubanga oba okyasomesa abantu nti balina okukola, oli najja n'abasomesa ddi ajja kubawa. Ogenda okulaba anoonya akalulu ng'aze ne ssente agabye. N'oga nti kakati bano bayigiriza ki? Bw'otambula mu byalo, nze ndi musajja mulimi. Ekyo oyogera ku bannabyabufuzi regardless of political party. Regardless. Kubanga siraba kwogera ku kibiina kyonna oba ku muntu yenna, nyogedde bannabyabufuzi. Nze ndi musajja mulimi ewaffe ewange gye mbeera mu kyalo Butalejja. Ebiseera ebisinga ngenda n'embeera mu nnimiro oba n'engenda okukola oba ne ntwala abantu okunyambako. Naye ogenda n'olaba mu nnimiro z'abantu ze mpitamu ng'abantu abalimu abasinga obungi okukola bantu bakulu. Ng'abavubuka olumu obayitako mu trading center ng'omu akubuuza oba akusaba. Honorable Dombo ndese otya? Ne mugandi gyantu tugende tukole. Kubanga abo benkola nabo bwe mmamala okukola mbasasula. Era ne baba nga balina kye bafunye oba ne banjigirako byenkola nabo ne babaako kye bakola. Kati omulimu ogusinga obunene gwe tulina nga gavumenti kwe kukyusa endowooza y'abantu. Naddala abo abangi abasuubira nti ajja kugula akapapula akakala kate agende mu betting eyimirizeewo obulamu bwe. Ekintu ekyo tekikola kubanga tekireeta makulu gyeri bantu. Kale ku mulamwa guno naddala bwetunuulira waliwo model jet government gye yakatongoza parish development model. Ekimu ku bisingamu obukulu kye tugenda okumalirako amaanyi kwe kukyusa endowooza y'abantu n'okwagazisa abantu okukola. Kubanga mu byalo abantu abakoze bali bulungi, bo abatakoze tebabadde bulungi. Bw'osanga omuvubuka yagula boda ye akeera n'azogana n'afuna akasimbi n'agenda akola ennyumba n'afuna ekyokulya, naye n'osanga omulala ng'aguze katayimbwa n'agamba nti katayigo ye yakoze oba oliawo naye abeere bulungi. Ebyo bye tulina okulwanyisa ebirimu ebikyamu n'okwagazisa abantu baffe emirimu. Naye nga omukulu oyo yabadde ayogera yaluŋŋamiza ensonga wa Uganda bwegenda okumalira amaanyi n'okwongeza ku mirimu mu ggwanga. Sections ki ez'eggwanga zegenda okubeeramu kubanga yazinnyonnyodde zabadde sections 3 zabadde 4.
gundi esooka yagambye nti bannayuganda abasinga n'embeera yaffe nga bwefaanana tituli balimi kaakati bwe tubeera abalimi era waga nti mukulembeze muno omu yamugambye nti enkuba gye tulina n'ettaka eddungi tubeera tutya abaavu naye nga tubeera n'abaavu kubanga bantu baffe bangi nnyo tebaagala kulima naye tulina okubaagazisa n'okumanya nti okulima mulimu n'okugwongezaamu amaanyi tuve mu nnima ey'okulya obuli tudde mu nnima ey'okulima ng'ofunamu akasimbi. Ekyokubiri ge makolero kubanga bw'otunula mu nsi ezaakula edda ezirimu amakolero amangi abantu abamu bagenda mu makolero ne bakola ne bafuna ekyokulya nga bafuna omusaala. Gundi eyokusatu yabadde mu service industry tikati ziwoteeri abafumba zibodaboda n'ebintu ebifaanana ng'ebyo singa tubyongezaamu amaanyi n'okubisobozesa abantu baffe ababikola abavubuka bangi bajja kubiyingiramu bafuna ekyokola. N'ekyokuna ye tekinologiya kaakati omulembe gwe tuliko omwami omulabe wa Amerika mwami abadde mu Amerika omwami Eddie Jumba naye ateeseza Kampala kati olabe tekinologiya akola mwami Javiira ali Mbarara naye kati ateeseza wano mu NTV wano wetuli n'abantu nga bamulaba. Kati ICT ne tekinologiya gavumenti bw'enaabanga ebisizaamu amaanyi n'okusobozesa abavubuka okubaako be bayiiya tulowooza nti awo wetugenda okuyita okubbulula abantu baffe bwe tunaddamu okukola statistics olujja nga Katonda ayagadde twagala statistics eyo gy'osomye tuve mu 5 ku bantu abali obulungi abali obubi tuddenga mu 20 nga 8 oba 7 bongedde okubeera obulungi nga basinga obutono. Ebisuubizo bibaddewo mwami Dombo mu ddakiika endala nga 2-3. Yes. Wano twawulirako bwe tugenda okugenda mu middle income, at least lower middle income. Waliwo lower, middle, then ne upper. Ekyo tekyatuukirira. Then mu kiseera kino we tuli mutendereza enkola ya parish model. Eringanga empya ennyo egenda okuleetawo ebyamagero within the shortest time. Naye ate mu batunuuliza abamu abagoberera nawulidde bakiyita trial and error. Wano ova ku NADS, wano operation wealth creation. Ekyo kirabika tekijja kukola kati tugende ku parish model. Twali wano nga twogera ku parish model. Joel Ssenyonyi gy'agenda okubeera omubaka. Eriyo emiruka egimu egirimu abantu 1,000, emitwalo 2. Waliwo n'omuluka gwe baŋŋamba mu side gulimu abantu kumpi nearly 40,000 people. Actually si muluka, it's a village zone. Ekyalo kiri mu Bukoto 1 kitibwa Mulimira, it's a zone. So buli muluka emiruka eginaasooka modo tebannabana kutuwa ineetandikirawa kuba baali balowooza kinaatandika mu ggwanga lyonna naye ne basalawo ebeere modo ebeeko weetandikira. Tetunnabana kumanya wa naye twawulira buli muluka miliyoni 38 kale 39. So ekibuuzo ne kibeera nti ku bantu booteekateeka okukola obulimi obuli commercial emiliyoni 38 mwami Dombo, what can it do? Operation wealth creation wa weeremereddwa parish model weyinza okukola mu kisanja kino. Kakati parish model, parish ye unit esinga obutono eya government bwe yandiyagadde planning taking a place ebenga ekolebwa kuba kati planning ya government ebadde ekolebwa kugombolola nga kugombolola wewakiyitula enkiiko woba collectinga data nga byonna bikolera kugombolola naye nga newakubadde ng'oyambye omuntu kugombolola nga kizibu okubeera ekyokulabirako mu gombolola lyonna kale obanga omuluka ogumu gulimu abantu mitwalo 4 nga mwami Ssenyonyi bwagamba mitwalo 4 oba 2 oba gumu. Kakati fumitiriza egombolola eddamba linaabeeramu abantu bameka. Kakati ekitegeeza nti gavumenti kyeyakoledde ddala kyekisaanidde kubanga kizibu okuyamba abantu abali mu kyalo ekimu nga bali mitwalo 4 naye ng'ate development model oba planning yaabwe gikolera kugombolola ewala nabo kiba kyetaaga kulungamya na kussa wansi. Kakati mwami Ssenyonyi kirungi bamulonza agende mu parliament ne banne wabeera nga waliwo ebifo ebirina exceptions ng'ebyo kyekyo kikibatwala mu parliament okuteesa tebalina okuteesa babuulire gavumenti tinewakubadde bwodono mwagikola mu kyalo ng'erina suppose okubeera mu bantu nga mulimu abantu nga 2,000 naye program gye mukoze teyinza kukola mu byalo ebimu omuli abantu emitwalo 4 kati awo gavumenti bakolaganira wamu ne mwami Ssenyonyi n'ababaka abalonde
okuleeta amagezi ngeri ki gye bayinza okukola development program enayamba mu bitundu ebyo. Naye wano wogambye nti gye twatandikira noga nti gye twatandikira government bwe banga tekoze toyinza kumanya oba kinaakola oba tekiikole kubanga teri government emala kulagula wakiri kigezeeko oba negenda ewa pasita n'atunuulira ebidda mu maaso n'abulaga nti kino kinaakola. Buli government kyekola n'entegeka either eba ekoze mu statistics ng'eyita mu kugerageranya oba okusinziira ku ebyo byebadde ekola neeraba wa weetatuukiriza obulungi neega nti katuterezeemu nga parish model bweri ebadde ekola nga tuyita mu ggombolola kati government erowooza nti bwe tunayita ku miruka kijja kuyamba abantu baffe okwaccessinga credit okufuna ensimbi ze bakozesa n'ekyokubiri kijja kuyamba abantu baffe okukuŋŋaanya bye bakozesa ne bafuna ebyamaguzi n'okukola akatale n'ekyokusatu kijja kwongera ku mutindo kubanga bw'ogenda ne Kampala nze ndi musajja mulimi lumu nagenda mu container village n'engula eddagala ly'omuddo n'enditwala ebutalejja n'enteekako abantu baabwe nguzo eddagala esensembe nyingi esasudde abakozi kimalidde obudde naye obudde bwe nagufuuyira nali nga ataddeko ebigimusa kubanga mufu ky'okugala bikyupuli bweyongera kubeerawo kakati mu parish model tusuubira nti tujja kuteekawo regulated suppliers aba gavumenti abanaasobola okuleetanga ebintu nga babireeta okuyamba abantu baffe okukola mutindo n'okukuuma omutindo gw'ebintu ebikoleddwa naddala bigulibwa si byabwereere nga bigulibwa nedda nga bigulibwa kubanga omuntu we yajja kubanga tujja ku-encouraginga cooperatives olw'okusobola okumaketinga n'okwongera ku mutindo gw'ebintu ebikolebwa oba naabanga walibaddeyo kitatuukiridde bamwamisa ennyonyi wano gwe mulimu gwagwe banaabakola mu parliament okulungamya gavumenti n'okwogera n'okuleeta alternative models kubanga bajja kubeera ne minisita ku ludda oluvuganya agambe nti kino mukikoze tekikoze naye singa tubadde ffe kino kye twandikoze kati naffe tuwulira ne tulabanga bwebanga kye baleese kikola ati parliament welina okutambula. Sanyonyi olwaleero ebibuuzo sirina bingi twebuuza bwebuuza okusoomooza okuli mu kisanja kino nangeri ki gavumenti gyeyinza okukola ku kusoomooza kuno oluusi tuwulira amagezi ekozesa agammwe ab'oludda oluvuganya n'okuwabula tasks ahead of Museveni's 6th term. Bane mwami walusi simanyi oba nafuna otuwa dakika 30 nga gowadde mukulu Dombo ayogeredde dakika 14 kadolabye sawa yange natambudde nayo sawa nfu anyway ekisanja kino kyetugendamu bane kigenda kuba kizibu kulaba okwange kigenda kuba kizibu kubanga mwami Tibuhabulwa agenda okwagala okulaga essajja nti ye yaliwo ye kamala byonna omulira n'enjogera gyayogeramuko walinga amaze okwerayiza akambwalira ono biki idioti biki kugamba naye bamulayiza bulayiza teyeerayiza nze nkyogedde nti yeerayiza saabalamuzi namulabyewo te nze nkyogedde nti yeerayiza kakati so wetugenda kubanga agenda okwagala okulaga essajja abantu munnange bangi abalala bagenda okuttibwa battibwa mu kalulu ke twalimu era Museveni agenda ku TV n'akyogera lunye nti anze naleeta bakomando bange okuva e Somalia ne batta bano abatujju atuyita batujju kubanga tetumuwagira kakati agenda kwongera okulaga essajja abantu baffe bangi bagenda kusibibwa bangi bakyali mu makomera leero nyambadde t-shirt eno eriko Nubian Lee ono yakulira abasibe baffe abali ekitalya mutuwa abantu baffe tubabanja abantu baffe kubanga abantu bano balaba babasibanga ennaku z'omwezi 30 Disemba 2020 naye bw'osoma charge sheet eriko nti omusango gw'abasibisa baguza mu January nga 3/2021 kugana olaba ne bano abantu abafumba abajingirira ebintu bino munaye tebateekamu bwongo kubanga bwe bakujingirira wakiriteekamu ku bwongo obutonotono ne kakati ekyolaba nti neya kijingirira teyateekamu bwongo kyabaliirayo and it was too late to change it otherwise they will look silly kakati abantu baffe bali eyo babasiba ku lwaki bawagira Kyagulanyi bawagira Museveni ffe kyetuze twogerako nti Museveni bobo oyagala beera nga Idi Amin Dada eyagamba nze ndi life president naye bw'oteekawo akalulu kitegeeza nti buli omu ajja kuwagira gw'ayagala okuwagira that's what democracy means naye kakati ono ebibye byanjawulo so abantu baffe bangi bagenda kukubibwa era nammwe bannamawulire ekyomukisa nti kakati field wagivaamu walinnya amadaala bajanalisi bamu
bagenda bakubira ddala baasa emitwe bangi bakyapoca na biwundu. John Cliff Wamala nakolanga naye wano sajja kyalina ekiwundu ku mutwe bamukuba ne babaasa omutwe bagenda kukubibwa katandika butandisi kino ekisanja kitugendamu Katonda atutaase kubanga omusajja ono agenda kwagala obwannakyemalira kati agenda bwongezaamuko alage essajja nti nze ndiwo teryaŋŋambako kwamuliraga nze nzanza nti tebampabula era anyway n'erinnya lye bwe liri tibuhabulwa. Mukulu Dombo ono ayogedde ku nsonga ezimu. Omanyi Mwai Museveni yesuddiya nnyo addawo neyefumbafumba nti kakati simanya kisanja hakuna mchezo simanya biki socio-economic transformation kuba kwesuddiya kubanga okwerabisa era kuba kwerabisa mu buli kwerabisa kwesuddiya kwefumba kwegamba kuddaawo kwerimbalimba kabwagezaako okuwuddisa bannayuganda anti kino ekisanja kino banna kigenda kuba kyanjawulo notunuulira omuntu n'ogamba yiyi ffe twakola tumanyi nti abantu abakadde munaye tebatera kulimbalimba naye kakati ono ayogedde ku nkula y'abannayuganda Mwami Dombo abadde nga agamba nti bannayuganda si bakozi nze ekyo sikikanya nakyo of course mubeeramu abantu abamu n'abamu naye oli okuvaayo nainsinuating nti bannayuganda si bakozi kyebava bali mu bwavu bwabadde akyogera ekyo bannaye sikikanya nakyo bannayuganda nga batoba bannayuganda nga bayiriba Frank nakolanga morning show wano nga tukeera okuyingira ekibuga 11 nga wayingidde dda ng'osanga bannaye oyinza okulowooza bane saa 6 za misana ng'abantu bali ku nguudo abayingira obutale abo batandika mwenda nga bayiiya bagenda okucapa bakola ekisoboka kyonna. Bannayuganda abakozi nesikirizaganya na muntu agamba nti bannayuganda si bakozi mubamu inevitably mubamu some elements naye bw'ogamba nti kitole bannayuganda si bakozi nedda ekyo sikkanya nakyo bannayuganda bakola naye embeera ez'enjawulo ze zibasibye mu bwavu. Kanjogere ku nsonga ezimu. Enterprise Uganda kitongole kya gavumenti kyakola research sometime back nekivaayo ne statistics nti ebitundu 66 ku buli 66% business ezitandikibwa mu Uganda tezimala mwaka nga tezinnagwa. They don't live up to their first birthday nga zigwa era ne bawa n'ensonga mu research yaabwe kusookera ddala emisolo gya waggulu nnyo. Bannayuganda batoba n'emisolo abayaka katandika ka bizinesi alina okusasula renti alina okusasula abakozi abaali awo KCC Energy abaali awo URA naye nejja n'abo empooza zaafuuka empooza nga mpitirivu. Bwe tutunuulira China ze twegomba kubanga China it is the second biggest economy mu nsi yonna. Bakikola batya? They've catered for their local business people. Musolo ne bakukendeeza actually ne babayamba n'obayamba. That's why business ezisinze okubeereza ezawaggulu ennyo mu China SMEs kubanga government egambye nti this is the heart of the nation of the economy. Naye kakati wano ffe tukikola bulala nnyo. Focus tukiteeka nnyo ku ba foreign investors. Foreign investors si babi tubeetaaga naye foreign investor bw'anajja n'omuwa ettaka n'omuwa tax holiday tagenda kusasula for about 20 years some of them tagenda kusasula musolo omuwadde ettaka omuwadde tax holiday kati batandise n'okuba garantinga ssente. Twawulirako abamu holiday bweggwako nga bazingako ebyabwe anti kubanga amaze okufunamu kafunyeemu kati ennaku zino tubagarantinga ne ssente ojjukira saga ya Lubowa hospital kati n'ogamba sokoleka ono investor nabaki aze ate fe abamuwa ssente tebitegerekeka even logically. As you do that ba local investors abayiyo obutono bwabwe n'obateekako emisolo n'obacunya naki inevitably business z'abano zijja kugwa. Oli alina tax holiday ya 20 years omwongeddeko n'ettaka agenda kuthrivinga profits azizaawa mu nsi ye. Lwaki tetufa ku bannansi baffe? Tekiba kibi Frank okuwa akamere abaana ba mulirwana wansi ne wala naye bw'obanga owa abamulirwana bo nga bagejjanga ababo bafa njala. It is the responsibility of the highest order. Wano musuubira kuwa magezi ki Ssenyonyi? Ntandise bano munaye tebawulira tebawabulwa naye kakasinga bawuliza bino bitwogerako. Gavumenti ya NRM eyinza esobola kutondawo emirimu egitasuka 7,500 buli mwaka ebiwandiiko ebitulaga naye nga okumatiza wano unemployment ya wano n'ogamba nti olina ky'okozeeko oteekwa okuba nga olina obusobozi obutondawo emirimu waakiri egitaka wansi wa 50,000 buli mwaka. Kubanga on an annual basis era enamba eyo kati egenda yeeyongera 400,000 mitwalo 4 magezi kyawo gemunawase nti kakati SMEs ezawano local investors kambayite bwentyo wewaawo talina tutumu nnyo naki naye muyambeko mweka tax holiday naye mukendeezeeko byowabali biwe mwana wo wano wa wano
it becomes easy kati business eyo ejja kusigala ng'ekola oyo awa abaana emirimu kuba gavumenti egenda nelowoozo oba balowooza batya bannaffe abali mu gavumenti ndowooza balowooza nti kakati ono nja mugaggawaza nedda emisolo kanjogere nedda Frank bw'aba alina ka bizinesi ke n'omuyambako omusolo n'ogukendeeza Frank agenda kuwa Ssenyonyi omulimu awe Dani omulimu n'abalala kiyambe eggwanga naye tebakiraba bwe batyo. If we do that kiyambako. Bw'otunuulira imports versus exports, we import a lot more than we export. Kulwaki? Kubanga production wano eri wansi nnyo, business butandika ne bugwa, so we can't export as much. That's why a balance of payments olaba nga bizibu byereere. Tukole ku bino ayogedde ku teknologiya ICT n'ebirala. Gavumenti ya Mwami Dombo teyinza kunkakasa nti ebya teknologiya ebyagala nnyo. Nali nkyakola wano nengenda okwekalakasa OTT nengamba nze nga munnansi kino ndaba kikyamu kubanga gye tulaga mu biseera bya teknologiya abantu kati bakozesa internet naye kakati Mwami Tibuhaburwa, it was not even an economic decision, it was political. Yawandiika ebbaluwa n'agamba nti mwe munvumira ku social media mwogera bino nebiri kambateekeko omusolo. He wrote that letter and signed it. Kugamba yakiteekawo olw'akasajja ke yafuna ku mutima kakati emisolo ne gyeyongera. Omanyi business abaana ze bakolera ku social media ne bateekayo nga batunda engoye zaabwe advertising, ne bateeka batunda engatto nakikubanga tajja kusobola sente za kufuna space mu shopping mall. Naye kati wabeera ali ku social media oli n'ategeera Ssenyonyi atunda empale n'amukubira akasimu, and many are making money that way. Naye kati omusolo ne mugwongeza ku social media. How are these businesses going to survive? Era kati ne ku luno bagambye nti kale OTT katumugyeko naye mujja kawulira wali mu data ne bateekawo omusolo. Ne weebuuza bano balowooza tukyali mu 19 dannyo, do they forget tuli mu 2021? We cannot do business as usual. Some of these things bana ebina okukyuka. Mukulu era ayogedde ku parish model. Parish model eno miruka gigenda kuganyulwa ssebo. Abantu bano bajingirira ebintu. Omanyi batandika n'eri kulembeka ne bigaana kati tukoze tutya oba tuyingizeewo nadi zaawo ne biyiika youth livelihood tabu operation wealth creation ekigaana okukwatayo. Kakati tuli wano parish model butitimbe n'obutitimbe bwa ssente z'omusolo and it's never properly accounted for. Bw'obuuza nti kakati mu kino tugyemu ki operation wealth creation, bannayuganda abagwanira ogifunamu abagifunyeemu bameka? Obalaba bale baminisita baani ofonopondo omwogezi wa gavumenti be batwala ente Frisian cows. Ogamba ono omusajja nedda ente z'abantu abaavu bwe batyo bakola ebintu byabwe. Eno parish model, and I'm not a prophet, munaye tegenda kukola kubanga ekiruubirirwa si kuyamba bannayuganda. Okyogeddeko akasente ke bataddemu emiruka gyenkana gitya, but even the modus operandi process gye bagenda okugoberera nti kakati ba sub-county chiefs be bagenda okukwasaganya ensonga eno. Mu Uganda we don't even have 10% sub-county chiefs. Tetubalina. Kati bagenda kuba appointing abo appointees. Kyebagenderera omanyi buli kimu bakiteekamu politics, which is very sad. Nti obeera omukulembeze everything is political. You never think economically. Political nti kakati NUP yawangula local councils ezisinga Kampala, Wakiso, Mukono, Entebbe and the neighboring areas. Katubalemese kukola. Tuteeke wali ku sub-county level to appointing abaffe nga appointing aba RDC be bajja okwasaganya emirimu egyo. Tebagala abakansala abaffe babyetabemu. Politically that's how they think. Bana byetabamu bajja funa nnyo tutumu katubalemese okukola. Katuteekewo sub-county chief owaffe gwe tugenda supervisinga, but it's not going to work kubanga already tobalina. They are already leaders abaconnecting n'abantu. Bw'oba ddala oyagala okuyamba abantu abo, operate with the leaders abaliwo. They know the people very well, bamanyi ebizibu by'abantu. Even accountability nyangu kubanga kansala abamanyi abantu baabo mu kitundu nti kakati ono ayagala bukadde butaano tajja busobola nga balina akakomiti kaabwe ono katumuweemu kubanga tumuwa obutaano tajja bukomyawo mumanyi bulungi. Naye kakati sub-county chief anabitegeera ati ebyo. So it is not mubagala kuyamba bantu, it is politics, which is very sad. And so akasembayo omanyi eggwanga lyaffe lino kantandike ne kooti waliwo omukulu omuyita John C. Maxwell agoberera nnyo ebyobukulembeze abisomesaako. Yagamba nti everything rises and falls on leadership, nti buli kimu kitambulira ku bukulembeze. Kakati obukulembeze bwe butema empenda tugenda tambula tutya? Ekizibu kya Mwai Museveni ne gavumenti ye nti mwattu essira basinga kuliteeka ku neesigaza ntya mu bukulembeze, meaning nothing else will work. Focus ebeera ku ekyo, neesigaza ntya mu bukulembeze.
ambulances tebajja kuzigula oyogedde ku promises bano basuubiza ebintu munaye bitatuukirira mu manifesto yaabwe eya 2016 bateekamu bagenda kuteekawo ambulance system ne kaakano 2016 mwami Museveni wasuubiza abaana abawala nti bagenda mu biseera by'ensonga ajja bawa pads buli omu ne kaakati tewali mwana n'ogwo ow'obuwala yali afunye ku pads ezo yasuubiza abaana mathematical sets 2016 sirina ku 2021 mathematical sets exercise books ne kaakano baneebo oba olimba omanyi kibi okulimba omuntu omukulu naye muneebo olimba omwana omuto ati kiba kikyamu nnyo basuubiza ebintu bye batatuukiriza kubanga focus eri neeremiza ntya mu bukulembeze so instead of buying ambulances tebajja gula ambulances ne bajja gula zimamba oziraba nga zeetala wano mu kibuga nga Museveni yeerayiza n'ogamba tuli mu lutalo kiki mamba ey'emu erimu ambulances nga 23 naye focus mamba neeremize mu bukulembeze ne bateekawo send classified 3.8 trillion shillings ezakozesa kakati bana opposition muguze ntya naki tebajja kuzimba amalwaliro tebajja kuzimba classroom blocks focus eri neeremeza ntya mu bukulembeze bw'otunuulira budget ya security bo batera ne baddayo supplementary naki bazibaweerawo ne health bwegamba bannange mutuyambe abasawo tubasasule bali ku strike as we speak currently tebajja bawa sente zaabwe kubanga focus is not to better the livelihood of people focus neesigaza ntya mu bukulembeze batulaga nti Eddie Jumba nga nzijewosebo ebyenfuna bibadde bikulira ku bitundu 6 n'obuwuzi nga 6.2 annually wetuli kakati Africa Development Bank batuteeka ku 37 GDP yaffe obuwumbi 37 obwa dola tobawaawo maaka awo wakiri this past year and it is Bank of Uganda Ministry of Finance bava ne bagamba we grew by 3 nezo 6 by the way it is debatable kubanga omanyi n'enkola ya GDP per capita the world is slowly moving away from it kubanga erimu somehow unfairness nti kakati Frank Walusimbi you earn 5 million shillings omwezi Ssenyonyi funa milioni emu ona afuna emitwalo 5 omukulu afuna omutwalo gumu kati bajja kugatta eza kikonyoga eza ddombe eza Ssenyonyi n'ezandi zonna katugambe that's about what 6.1 million bagabiseemu we are how many 4 of us bagambe nti buli omu maybe afuna n'oli afuna omutwalo ogumu bajja agamba afuna akakadde kamu kitundu or there about so that is very problematic ate nga musajja afuna omutwalo ogumu so it is not properly balanced economically munnange economics teri complicated nnyo ogiraba mu abantu bali batya the livelihood of people abantu baffe bafa nnyo because they can't access health care that is plain economics batwala abaana baffe mu masomero basomera wansi wa miti waliwo ekitongole ekyakolawo research yitibwa Wezo masomero ga UPE abaana bali mu P7 80% of them tebasobola kukola bwaka wa P3 that is plain economics kikulaga tuli tutya kubanga tuwateekawo yes UPE program nungi niti twagifaako is the time parliament bali ba debating nga buli mwana bamuwa nusu lunana ingamba nusu lunana quantity education quality yavaamu so these are indicators zotunulako abalina emirimu abaana bameka economy yaffe eri etya and you can see it tangibly nezi figure yes mujja ziteekawo nti kati nalabye eggulo Kenneth Mugambe I know the gentleman yakwasaganya budget mu Ministry of Finance yagambye nti akati GDP per capita tuli ku dola 963 buli muntu natera okuyingira middle income status negamba Kenneth wanange oba mulowooza bannayuganda bo tebalina maaso naye bannayuganda bemwogerako they are not where you think they are bannayuganda bali bubi kidda kuli kyenayogedde ndi focus eri ku politics nesigaza ntya mu bukulembeze tewajja kubeerawo kuweereza abantu ate bobeera ng'oli mukulembeze munnanga ategeera ayagala okuyamba abantu bofocusinga ku service delivery abantu bakwagala inevitably naye kati ono akimanyi bamukyawa kati service delivery sijja bibawa kangule emmamba kangule emmundu balageko alright internet yaffe kyankalanyemuko naye nga Eddie Jumba ne Javira nabo bajja kuba batwegattako kwebali naye tuyinamuko okusomooza okutonotono mwami Kikonyogo ssebo osanze twatandise dda ku nsonga zino twebuuza kusomooza okuli mu kisanja kino okumu kuvudde mu kino ekyokutaano kugenda kuyingira ekyomukaaga so twebuuza kiki gavumenti eyatandise baminisita bagenda kuba balondebwa gye bujjako katono nnyo nabo tumanye ani anaakwasaganya minisitule ki n'ebirala so okusomooza okwo n'engeri y'okukuvuunuka mwami Kikonyogo
sebo yakuwa abantu ebyokulabirako bonna bonna buli omu yadde alaba ebi latest omutaana gwa Uganda gutusinga okubeera gwa omunene era ne chairman w'omukulu gwagenda okufeesinga ndowooza mu Uganda omunene nnyo takyayira abantu basobola kuteeka mu bifo kukola tabalina abalinamu amazima nti baagala okukolera eggwanga baggwamu mu ggwanga batono nnyo kati tunuulyango ono bwe yagenda ku secretariat ndowooza wakira waliwo kasmall change mu publicity yaabwe kati abalinamu akatonotono abalyango ono batono nnyo mu Uganda kakati balina ekyokulabirako babadde kukololo wano obutebe bwe baleese n'okubuteeka ewaffe nga nfiiriddwa mama n'obuteeka ku mukolo si kusasula bilioni 7 zezakozeseddwa bakira mukama wange obwaffe obwa plastic obwa plastic naye n'obuteekako omuntu aba takyaswala to such a level ti n'abantu bonna kyebalaba tivi kyetera mu nsi yonna okibba tebakyali babbi ba thieves these are robbers naye olwejja lwa thief ne robber thief abba toliiwo nadduka n'asobeera nabbakawo n'akatwala naye robber ajja n'agaa njagala tv eyo n'agitwala oba oyagala oba toyagala ogigaanira obulamu buyinza okugenda ne tv kati yerevo gye tutuuseeko kati mutaana gwalina omunene nnyo byo nebiwandika nga tubitadde ebbali oba bifaana bulungi oba si birungi mabi bamanyi okuwandika ebintu ebirungi ennyo naye nga tebasobola biteekamu abaana abiteeka mu nkola dombo mubalina Neze Museveni awezayo abantu 10 just 10 gusooka nti muwadde billioni agenda setting up studios gundi NTV abakiri n'ateekamu TV 5 ekifo kya 20 z'omugambi akyabalina omuntu ataswala kyebalabirako ddala obutebe n'abubba ate ne butaba kibubeera obubiri nga bumala naye nga tebumala eyo level gye tutuuseeko n'otuuza abagenyi abali ku highest level mu nsi yonna n'otuuza akatebe ka plastic bwe kati nga kayinza n'okugwa n'agwa n'agweri bana ye yennyini atula matengere bwati nga tasobola kutereera ku ntebe kati level gye tutuuseeko taata abagenyi temwategedde muwendo mutuufu mwami Dombo muganda wange ak'obutebe kave mu ddiini n'omubuuza byatamanyi musajja wattu lwaki tomusaasira nalabye baminisita nga bwe basituka okuwa abagenyi obutebe that was unusual omanyi mu seconds nga 3 just information embeera gye tubaddemu nga tuteeka omukolo guno ya covid abagenyi betuyita bateekwa kubanga bagere ne service provider omanyi kati ebintu bino byakyuka teri nti mukulu wa gavumenti yagenda okukikola naye muwa service provider nga bamaze okulanga abadde ategeka omukolo n'asalawo okuwa service provider gwe bawadde kati ndowooza beeyi gye bategeragana ne service provider ne budget eyaliwo ekyo kye yasobola okukola naye nze ndabanga abantu baali basanyufu nnyo ate omukolo gwali mulungi kubanga mwasalawo okutunuulira ebintu ebyenjawulo okulaba omukolo gwagenda obulungi kati ati kyebagamba bulijjo mwa mukulu Dombo nenkuwa sente zawe ogenda ogulya abaana bange ng'enjala ebaluma nnyo ennyama n'amatooke bwe noogera n'obagulira obujanjalo ne buwogo obukaawa abaana bali bayinza okuba tebamanyi nti badde balina kulya ennyama nagundi mabulaga wakira tuwenyeza ku njala nakuba ne mu ngalo kuba badyako okulya naye ng'obabbye kinene problemu omuntu asobola okulya ekintu omuntu yenna edda akababba nga bbiri eno bbali naye omuntu nabba open nona ennyini agambye nti ndowooza sente bategerekana ntono naye ye mwogezi waki w'ekibiina kyabwe very senior yandibadde amanyi naye naye yennyini tebamubuulira kigenda mu maaso kubanga bali baddiira tebasobola kubuulira olwo kigenda mu maaso naye takimanyi musajja wattu okiraba this is a level gye tutuuseeko mu ggwanga ebintu byonna bawooza sibe bagenda kutwala sente gundi ku magombola biki tezisobola kuva Kampala sente wano nezituuka Gomba mu kyalo eri omusajja mwe bagenda okulonda mwami waki w'omuluka waki babayise baki bagenda okulonda bachifu olejja mugamba oyagala ndezewa mwenzirete mangu sooka ombuli enze zompaako kwa 38 sooka ombuli oba oyagala 2 nkuwa 2 nkuwerawo oba oyagala zijjezo n'asatu lindako ojja kufuna mugundi esembayo bino byonna bifu problem President Museveni gy'alina esinga obunene mu bulamu bwe kati kufuna n'abantu abagenda omukolerako. It's the biggest problem. Genda any office in Uganda today olyokukolera kujjawo ng'akutidde butiti oyo gundi ajja tutula opano tamukolera gundi waza obundi agenda ku passport office yajja passport waba nenjagala passport
mukoleko mangu nyale mekulaba biri wano aga katonda they did so fast I got it the following day omwana nenga olaba ye agamba mukoleka akole ki aleme kulaba naye oba tolina kumanyi you are in danger. Secondly, eno yensi yokka mu Uganda noga nti tulina a lot of money I think n'abantu balina sente basobola okukozesa emirimu gyabwe bati badipendinze ku government singa bafuulira market. Tunulira abantu bonna agenda ebweru okunoonya emirimu ku Ludombo kirowoozeko mu ange endala okimanyi nti abaana basipendinga miliyoni nga 3-5 ogenda okulaba nti yagula agenda afuna omulimu guli sente ezo singa alina ekintu kyasobola okukola mu Uganda wano ekivaamu sente tola nti yandibadde asobola okukikola sente bwe zisobola okukola ekintu ekyo asobola zifuna nga kivaamu sente ddala sibe ntegeerekeko oba mu economics wawe gwe nasoma omutonotono omuntu asobola okukwata miliyoni 5 agule tiketi agende Dubai wama agenda afuna emitwalo 8 buli mwezi ne babawo wano nti ng'amanyi ti wensobola okusimba kasooli wange ono mu myezi 3 ajja kukula miliyoni 5 nfune miliyoni 7 oba 6 asobola okugenda Dubai which means this little money we have nekirala saasoma nyo economics it's the only country in the world nga batraining abaana kwewola Dombo mfuyo twasomera naye wasomera kuva mu ssomero ng'emyaka egisooka wano ogenda mu industry training nga tofaana ku byaseere yakuyiga mulimu naye omwana kati akava Makerere nga jangu wewole ono miliyoni 5 mu bulamu bwe amazeeko university nga tabeerako na pocket money ya mitwalo 5 omwa miliyoni 5 si kyekyo mukulu majority y'abaana bali ku university ku ssaawa eno bazadde bwe tebalina capacity mwana kumuwa mitwalo 5 gisufikewo agenda okuddayika nga agirina ku akawo nga agirina mu nsawo tebayina takwata mitwalo 10 nga gigye mu bulamu bwe kwani muzadde we sente zimweta kusobola yewola newolwa ku neighbor pakira omwana agiye Makerere baganda emmere yawe genda mwana yange onomala okusoma tujja kutereera negwe oyo omwana n'omugandi kati jangu amanku miliyoni 5 ogenda okole you be stupid economically stupid sente zijja kufa si kubanga ayagala kuziyo baki talina capacity kuzikozesa muwa tax holidays wana abasajja bave ba companies and what have you singa nze nali mu government kyenali badde nkola ngamba omusajja oyo mu China alina bantu bizombi abachina basinga obungi tigenda kuwa tax holiday billion 6 nenjagala abaana bonna abava ku university abakoze engineering oba mpeere gundi wano bakole industrial training ewuwo for 6 months ngoba omusaana bali gwe bafuna abalala abakozi naye nga musolo gwawe gulinze mumujja okuva taxi nekola ki esasula abaana bano owa company afunamu at the same time n'abaana abaana bafuna training after 6 months ne batambula ne bagenda ne bakola mu company endala baba bafunye gundi skills ezibamala ku level ya waggulu eyali badde beta gundi okusinga ogandi mwanja muterawo agenda afuna gundi wedding ayo kyebyuma yakavuye Makerere tanafuna technical gundi so tax holiday yinza okuba emu ku ngeri y'okwongera okutondawo emirimu ate mu ngeri esikiri ng'omwana nomugati ova ku gundi ku engineering woti bagenda gundi company eri ekola ki ezinga transformers ova ku electrical engineering genda mu company eri abaana 10 batekeyo company basasula omusaala ng'ago basasula abalala nenga mu tax eno government we contributing ira that's what they do mu sendala we can do it very easily nituiza government mwana buli anava ku university omukwasa akasente wano bagenda etenderewo emirimu you are stupid sincere mu byanfuna tekikola bami netayina busobozi togera mazima mukama wange abimanyi kwa abadde mu parliament okusinga abitegeera nitekikola nze nava kusomero batuwa industrial training government ngesasulira ironically ya government is EMB ezobote negera nekusasulira sente ezokusula eza transport ekutwalayo nogera mu company nokola ofuna experience eri gibafuna abalala kakati ebintu biri badde bakola nti bali aso abikola kubanga lwaki okuti kuli kulya teyaiza kiri komendinga mu government kwa okuti kuli diru jajja kufuna kochi sente noli go bagambe tax holiday bubana agandi bamukozesa ekyo onabadde amuli akenja bulo nti ngera kutemerako omusolo ku tax holiday onompaako mmeka ajja kuba naye avudde mu diru kati the whole country now mukulu Dombo ekawa lwa kintu eki tekyali bantu baagala kukolera ggwanga lino buli omu bwatuulira sente bwati asooka kubala nzija ku njawulo yenkanawa oli bamuwadde eddiiro ogende kukola ebintu ng'ebiliyoni 7 asooka gamba nsobola kujjako 3 nensireka awaka munnya muno mugenda okupulaningira oba tebiwedde no problems tebinkwatako yerevu gye tutuuseeko omuntu abba n'ekintu president kyalaba bwati naye yennyini wagenda okutula bwati
enguzi ne president yajogeddeko sikyagiyita nguzi obubbi ate si bubbi bwennyini bwakondo qualified it is bigger solution kyeyinza okukolebwa yes omwogezi omu Piero Olumumba yagamba bamunyumizanga nti eriyo ababbi naye mu luzungu agamba bwe natuuka e Uganda I was told they are looters tebakyali babbi baluutinze ate looter wakiri looter ayinza okujja mu kizimbe nga toliiwo taata anyway naye bano bagira ddala nga wooli TV n'agitwala the president is cognizant akimanyi obubbi we buli bugenda maaso naye solution ki kati kakati kyakuddamu ki mu kisanja kino olabye ddala nti alina problem yagera najja ku mpewo nga akola accountability ku baana bebakubira mu Kampala president yajja mu kumpewo n'agamba era ndagidde n'abaana bonna bagenda kubata bebabuzaabuzizza bonna bagenda kubata era tubalaye tubayambe n'okubayamba era ndagidde babatemangu nnyo abo something like that kyogera ku mpewo nga mpulira up to today tebatangayo n'ogwo ku baana be yalagira which means newalagira kakati tebikyakola ab'egindi babata baali mwenda ewengo babadde ba lwengo ludda bebasuula bebasuula kakati waki osula n'omuntu kubagambye nti temuti mugegende eka okiraba mukama wange ate abeera balina gundi naye abasinga obungi bonna ensi bemanyi obeera kutegeera sikwogera bwogezi baana bebakuti buli omu beyalaba bwe bati babakwatire kalangala buli omu yabalaba mubayagala okupuluvya ddadda nti waliwo bebatadde takwabo tulabe nti babatadde oyinza okusigaza yo bweyagala okusigaza kubanga kabaa ndooza kati nga bamaze okulayira mushowa bagenda bata bayinza okuba kibadde batya nti bayinza okudda ne bamobilizing and what have you naye ekikulu kiri nti eggwanga eritali muntu akyayagala ggwanga lye nti wakiri bampa okulya edda balyako 10% nga tulowooza nene nnyo commission mwenda yalika 10% buli olowooza nene guni yatuba 10% nene naye ku luno ennaku zino oli akozesa 10% n'agiteeka mu kintu oyo hiro bwe bamuwa 10 n'akozesaako 10 n'agiteeka mu kintu nomukira nti yakikoze oyo hiro so luli oli yalyako 10% n'onyiiga n'okunyiiga tomusajja yaliko zino sente miliyoni 10 n'alyako 10 eddamba ennaku zino wakwata 10 n'aliteekamu mumutendereza so Kikonyogo Ssenyonyi mu alternative government magezi ki twagalayo solution nakunyumiza wano Ssenyonyi nanyumiza ne mukulu waina twali tuyita ku Entebbe Express nengamba muganda yetu omanyi at least ono omusajja wadde yali mubbi it's the biggest most expensive road in the world n'oteeka ku Google in the world but not among the most beautiful naye kakati nenga ati at least kaleko lodo teriri mu kinya omusajja 10% yakola ki iyo yagikozesa dda 90% yabba naye at least 10% oluguudo ki weruli otuuka n'okwebaza omuntu akubye 90% because the most expensive road in the world olulafu $8 million buli kilomita eno yensi yokka ku munsi yonna egenda neyewola sente nekola amasanyalaze agatagenda kukola negateeka wakiro kifo kyokgawa abantu ne bakakozesa bwereere wakiri nogamba mugateeke mu nyumba bwereere nga bawadde emyezi 6 bwereere after 6 months mujatanga okusasula yakasente wakiri nagamanyire galaba wakiri gafa these people pay billions of money ku masanyalaze agatakola naye gatogowa wadde bantu balina ttima I don't understand sometimes. Amateeka galemereddwa okumalawo obulyake. Obubbi mu Uganda okubumalawo kyangu nnyo. Otyo. Okera kumakya n'ogamba nti babakwata ku ssente zange. Buli azikwatako. Ebya human rights bijja kujja nkeera. Ayida omusiba bamasasi complete. N'okubayo nga bataano baddomba banene. Sigamba gwe ng'omuntu nabulya dombo gamulidde sebo inayo zakwatamu nebe yabitiisa dda njabateka firing squad kakati omuntu n'okwata omuntu abadde omukulu mu ministry Jerry Rawlings yakikola Ghana but I don't know how much it changed really Ghana kaleko wakiri bakyukamu akatonotono gale kyomba mujogerako n'olwaleero ati si waliwo kasaamu gundi simulesi of whatever kwaye yakwata bonna n'abakola ki n'abateeka wali nokwata nowulira baminisita 6 walise ono PS ayinza okuddamu okuzibba nga baminisita wali 6 gabalidde emisana tuku ensi netegeera nti kati bwokwatya ku sente ya Museveni ndulu naye ku ssaawa eno yenyini akabajja bakwata enkya nabali nja bakwata ntaddewo akakiiko kakwata buno obubbi obwa wansi eziteka mukyala Nakalema nti kati nsogera ensonga ye n'agikola is it possible gezaako labe ati kati namusanga wa
ne ko ofisi akuyingira walinzi paka do wefulisa no yecho go ganna ugenda yo bagoba yo kwe tasobola kukolya ku nsonga alinda president Museveni amulagire bra baye kali akwata be kololo tulokutwa nakali bawakabi abagize abalidde wali bunde na wudde smile digida yali kamboni bajitu badigida something nalale omusajja ali postinga kule kati abakwateko tulabe bakola accountability open accountability mu ggwanga wakati setu tumanyi bazabadde za government bazabadde ze NRM ubwo mukolo gwa government anti kakati ekireza bye sente zaffe direct siza NRM mchanda kalema atuyambe kagenda akwate ku bantu awo omuntu omukulu ambassador abantu bakulu nnyo mu ggwanga ne watuuza ku butebe butali mu mama walusimbi nkubulire yes sir ekisinza okunsanyusa naye tugenda mu break kozesa dakika ngemu oba twalowooza nti bano ab'opposition balika bali mu kusaba nga bali bagambye ekirungi bali ku ntimbe nga banyumirwa president Museveni waba ayogera muwulira buli kimu 100% mukwotire ku mpewo babeera ne bawuliriza ne balaba ebigenda mu maaso kakati bwe kibanga ebyo bye balowooza nti bwekityo bwe kyali gavumenti erina amatendera amatuufu bweyita auditor general agenda kukola omulimu gwe alabe oba nedda amateeka agafuga gavumenti ono yajja kugalaba nga tuse mu palamenti mu myezi 6 wegiggwerako nga financial year weddeko auditor general teeka ateeka okuba nga akoze auditing report evudde mu kintu ekyo oba babaka webanga bagadde ne batuuka mu palamenti ne basaba special audit report of an activity ng'omukolo ogwo bamamisa ennyonyi baddembe nga batuse mu palamenti ekyo okukisaba ne basaba auditor general n'akikola naye nze manyi nti omukolo gwagenze bulungi era abantu banyumiddwa era president yalayidde kakati bakagula nnyo kisagala onswazi omuntu yakoze ebintu ebiswaza mu ggwanga ebisembayo tegwagenze bulungi omukolo gwagenze bulungi n'olaba abanda badduire ne bamukola ennyonyi ne zeewonga abakulembeze abavudde ennyonyi gyandibadde ku independence okulaga ennyonyi zebonga mu bbanga ne zisuula abantu ya independence si mu kulayira kuliayo ene wende wawo omuntu yali alayidde ne batandika okukola simenye gundi mu bbanga ne basuulasula ate basobola kwejja ani agandi tulina kopa bya world nakane wansi tasobola kwejjako mu ggwanga France mu mateeka tulina ebintu bibiri tulina kye tuyita form ne substance kakati yonna adduse ku substance ali ku form tyanyenyoneze etala biki kala w'omukolo substance kulayira and that's why there's two things era there's a place for that president yalayidde twogera ku accountability ayogedde ku auditor general's reports nze no mukisa nzisoma zibeera available annual auditor general's reports munnange auditor general agenda nakola omulimu gwe n'ateekamu muli obubbi obw'enkukunala nothing ever happens they just concluded annual auditor general's report mwalimu huge questions ku sente eza covid sente ezabbibwa nga auditor general agamba abakulu mu gavumenti babba sente zino sente ez'emmere sente eza masiki ng'abyogerako nene kaakano nothing has happened and there's been parliament yo 11 eno tebadde na budde katolaba ayegedde ku parliament always produces reports naye tezikolebwako kubanga parliament egenda gamba nti kaakati walusimbye bye sente tukwate tukusibe no yo ekola its responsibility many times newa ne recommendations tezikolebwangako kosase Abdul Katuntu batuula ne batuula sente z'omusolo nezigenda mu retreat ne bakompilinga report ambulira bali bagikozeeko eyo report have ever taken action dakiika ziri 3 ezakayitako okusaawa ennyali ku NTV webale nnyo okugoberera program ebigambo tebitta wendi mu studio wetuli ne Joel Senyonyi mbaka omulonde nakawa West Emmanuel Dombo yakulira ebyempuliziganya mu kibiina ky'NRM wetuli ne omwami John Kikonyogo yamiko omwogezi wa FDC tuli ne Eddie Jumba ali Boston agoberera ebyobufuzi mu Uganda ng'asinziira mu diaspora eyo kwe tuli ne Javira Semwanga naye ali online ye mubaka omulondo wa Buyamba County katukomewo nabo babeeko bye bagamba n'oluvannyuma naawe tunaasoma ebimu ku birowoozo by'onooba oweereza okuva eyo mumwe mbalabi katukomewo tovaako weewaawo nkukulisaayo nnyo mu kuwummulamu okwo essaawa ze zino 4:13 ali ku NTV program ebigambo tebitta mu mbeera eyo tujja kwogera
tuba twebuulirira ffenna wamu kubanga byetwogerako wano bitwala ggwanga lino mu maaso ffenna tulyagaliza birungi kabeerewo opposition kabeerewo NRM effort gy'owulira eyo nga bateekamu buli omu okuggusa ensonga twagala kulaba nga Uganda eno erina weetuuka. Mwami Dombo abakulu boogedde ebigambo simanyi mu kiseera kino oba Eddie Jumba kwali Javira Semwanga ye kwali naye Eddie soka okole reaction ne Javira naye sebo Mamwa Lusimbi njagala kwebaza era program nga weegamba nti ebigambo tebikola ki tebijja kututta tebita naye bano bibogera bye bawanda singa twafa dda kubanga ogenda n'olaba abamu boogeza bukyayi abamu boogeza kubanga tebanatuukayo kulaba kikikolebwa naye abamu bagezaako n'okunoonya akalulu ne kagaana bande babigamba nti ebintu ebyo bimwogera byandibanga si bituufu okuddukanya myaka 2 ng'andi mubaka myaka emyaka 2 era abantu bakuwa kituuka ekiseera ne bakuwa bwe ne basindikayo omulala era navaayo n'akkiriza ne mu kooti saagendayo naye nga myaka 2 nga mpeereza si bwekyo omulimu ogwo bonebaza Katonda wonoba owezezza emyaka 2 kubanga si mitono. Njagala abantu baffe bakitegeere ekisooka mwami kutegeeza mwami Ssenyonyi n'abatuwuliriza ti parish model abakulembeze bagenda okulonda si ba sub county leader sub county chairman ba chairpersons ba development committee bagenda kubeera sub parish chiefs kubanga amagombola mangi tegabadde na ba parish chiefs kubanga tulowooza nti kintu bwe kikolebwa ku muluka kibeera kumpi n'abantu kubanga wanabaddewo program za government bwe zibanga zikolebwa wabeerawo evaluation timukikola bwe mulabanga tekigenze bulungi ne mukola report ne mukola review era bano ababaka gwe mulimu gwabwe njagala nkusabe mwami Ssenyonyi buno wogeze mu parliament oba oliawo ne Katonda n'akukwatirako n'ofuuka leader wa opposition ze nkusabira naye bw'onooba obadde naye nebwanga onaaba tobadde ku kifo ky'olimu mu nuupu manyito ojja kufunayo ogufo ogw'amaanyi gw'onayambaliramu engule y'opposition ng'oli mu parliament nja kusaba ku nsonga gavumenti nga yemusasula gavumenti nga yemusasula era yo budget twagikuteekamu bwe tubaereddeyo balida b'opposition naye ekyo si kituleese nja kukyogerako olulala sagala kigendeko kati njagala amale kufuuka tulyoke tujje tukyogereko ng'ali naye nga tusifumitiriza tekyali badde kirungi kale baba natuuka mu gavumenti bajja kubanga bongera okuwabula gavumenti okulaba waliwo ekitakoze waliwo ekikoze kubanga eyo yenkola ya gavumenti bw'erina okutambulira naye bino byabadde agamba abantu baffe okubeera obulungi njagala nkubuulire nze sinagamba nti bannayuganda tebakola naye ensomye bayibuli egaye nti atakola n'okulya taalyenga bw'otunuulira emmwanyi kati ze tutunda ebweru gavumenti si yezirima bannayuganda be bazirima naye zeeyongedde okuva ku nsawo obukadde 4 bwe twali tutunda ebbeeyi yagwa kaakati ne tutuuka ku bukadde ensawo kumpi tugenda mu bukadde 8 kati ensawo ezo bwe zeeyongera abo abazirimye target yali ya 20 million beeyongera okubeera obulungi tulowooza nti eno wealth equation ne seedlings zetubadde tugaba tezinaba kukula bwe naaba zikuze zonna mu myaka nga5 obungi bw'emmwanyi ze tulima ne ze tutunda ebweru zigenda kweyongera walabye wano jjo lyabalamu nga bannakenya bagaana okugula kasooli waffe nga bannayuganda bakaba ne kasooli kubanga omusingi gwa gavumenti ne effort gyetaddemu abantu kwongera okulima kasooli bweyongedde era bibalima byeyongedde wogenda mu butale waffe era kyova laba nti mwa Museveni obanga wawuliriza speech ye bwadde nga alayira yagambye nti kati ekizibu kye tulina nga bannayuganda ekisinga obukulu tulina okugaziya ku katale kuba kati ebintu bye tukola byeyongedde abantu bataddemu amaanyi baanukudde mu mulango gwa gavumenti naye akatale mu Uganda kafunda era bwe yabadde ayanjula abakulembeze n'ayanjula omukulembeze w'e Congo mwawulidde kyeyayongeddeko n'agamba nti evaayo ku kasente kaffe e Congo bw'agamba nti atereza oluguudo olulaga e Congo bannayuganda basobole okutundayo ebintu katale kaffe wano kaabalwanirira nawe Sudaani
South Sudan mwami Salva Kiir bwe yabadde nga mwogerako kubanga abantu bafuulira bulijjo abafiirayo Sudan nga bagezaako okutwala ebyamaguzi kaakati awo mwami Museveni we yayitidde banne era njagala abawuliriza bakimanye nti omulamwa gwa mwami Museveni gusinga obunene nti abantu obukadde 47 abali mu ggwanga tetumala kulya byaffe bye tukola aganti China balya biliyoni 1 n'obukadde nga 8 naye nga banoonya akatale ne bajja mu Uganda naye ffe mu Uganda tuli obukadde 45 akatale ako kaba tekamala tulina okukagaziya tugende mu East Africa tuve ne mu East Africa tugende mu Africa yonna nga tukola ebintu bye tunasobola okutunda kale bano baanaffe bagamba ebyenguzi Bannayuganda betukozesa babbi Mumukwate mugotwale makoti Luzira ajudde babbi njagala nkubuulire nti Luzira eriyo ba permanent secretary eriyo ba director eriyo ba former minister abali bakwatiddwa ababeza kyogambye mwami Museveni bwe yajja neegata mu bantu ne bekalakasa ne batambula ne batuuka ekololo yali akakasa abantu nti obubbi mu ggwanga buyitiridde bano bagambako ababbi abo si ba NRM Javira sebo abamu Javira kwatwa muzenda abamu munupu abamu bona kubanga bona bakozi ba government katulire ne submission ya mwami Javira ali kulaini sebo tusasire twakufiiriddwa eddakiika nga 30 ekitundu ekimu tewakiwuliriza naye obufu bwe tulimu okusoomooza okuli mu kisanja eky'omukaaga kino ekya gavumenti ya NRM kulemberwa mwami Yoweri Kaguta Museveni n'engeri y'okukuvuunuka we tutambulidde awo sebo. Neyanziza nnyo Frank n'abatuuliriza mwenna ne bakadde bange abali mu studio olwa submissions ennungi ze mukoze. Nze nno okubeerako ow'enjawulo ku byogeddwa eggwanga oba n'obulamu obwaffe mwe tutambulira tulina okubeera ne plan ne strategic direction wa gye tulaga. Ekibiina ekiri mu yinza ekya NRM kirina manifesto gye kigoberera y'emyaka 5 ndowooza we tutunudde. So bakadde baffe nga bwe twogera tutunule biriwa ebyogerwa mu development plan then tulabe tubituukiriza tutya. Mu ntunula yange n'endaba ey'ebintu ndabira ddala nga okusinziira ku National Development Plan eno NDP3 nti nga bwe tunudde kusitula enyingiza ey'omu maka bwe tukwatira awo ne tuba nga tukimplementinga tujja kuba tulina we tutuuka mu kisanja kino. Njagala okwebaza President Yoweri Kaguta Museveni nti bwe yabadde awa speech ye ey'okulayira yatangaazizza ensonga zonna mu bulambukufu naye nze ntunula bwe nti kati nga bwe tuli mu kisanja tulinamu amafuta tuyinza n'okutuuka okugakoze eggwanga lyaffe Uganda kubanga tulabyeko mu Mozambique bali mu mitawaana gy'amafuta twalaba ebyagwa e Libya newankubadde tebyali direct nnyo ku mafuta naye nga ebizibu byava ku mafuta n'ebirala. So baganda baffe abawakana mu mbeera yonna n'abakkiriziganya tukkirize nti abantu twetaaga okusooka okuba empoweringa ne tubateekamu amaanyi nga bagemebwa ekirwadde ekya COVID-19 bonna nti byasobola nabo okwenyigira mu katale akawamu nga buli muntu alina kyatunda kubanga bwe tunaakaaba obwavu nti oba waliwo embeera ey'obwavu naye gwe olina kyotunda mu katale abantu b'okulembera ng'omubaka wa paalamenti oba nga omukulembeze w'eggombolola obayigiriza okukola n'okulima oba obatadde mu kwekubagiza nakuwakanya buli kijja mu maaso. Bwe tuba nga tufunye parish model nti obuweereza bugenda kukkira ddala wansi ku unity esembayo ey'omuluka tugyembulesinze tutambule nayo oba tugenda kulaba nsobi ezitambula kubanga development nga bwe tubadde twogera process erimu okuyiga era lessons obuwanguzi bwe tufunye bwe tuyigirako ne tugaa nti akati wano katukyuseemu wano katukole kino kye tuba tuzzaako. Mu ndaba yange y'ebintu nze ndowooza nti ekisanja kino eky'emyaka 5 singa gavumenti etunuulira ddala kutumbula ebyenjigiriza eby'abannansi abantu ne banga basobola okufuna UPE ebyobulamu eby'entambula
kuba olaba nti bwe tufuna standard gauge railway ndi musajja musuubuzi container okuva e Mombasa ng'ogirese ku kkubo etuukira $3,300 naye bw'obanga tufunye standard gauge railway nga development plan ne budget bwe zitulambika kitegeeza tuba tugenda kutuusa container ku $5,000,000 $1,500,000 eyo eba nkulaakulana egenda mu maaso tulina okukisiima ekyo bw'otunula ku embracing infrastructures enguudo zaffe ez'omu byalo abantu nabo nga basobola okujja amatooke ku nsuku zaabwe ne bagateeka okumpi n'ekkuba emmotoka n'egatwala oba ebirime byonna ku kasente akasaamusaamu ak'entambula kitegeeza tuba tugenda mu maaso so nze ndowooza nti bwe tutunula ku manifesto eya NRM ne tutunula ne National Development Plan ne tubi-implementinga nga bwe byogera Uganda ejja kutambula ettoffaali ejja kutambula olugendo lunene nnyo okugenda mu maaso mu kisanja kino ekya 2026 okusinziira ku bantu ku population increase oba abantu nga bwe beeyongera mu ggwanga lyaffe Uganda tulina okukikkiriza nti twetaaga okulaba nti tusika abantu okuva mu informal sector kubanga waliwo abantu abali mu informal sector nga baliyo beewogomyeyo butawa misolo naye nga baatuuka dde okujja mu formal sector tukimanyi bulungi nti abantu ebitundu 45 ku buli 100 bebawa omusolo business eziri formal eziregisterinze okuwa omusolo ziri ebitundu 45 ku business 10 ezitambuza emirimu mu ggwanga kati tulabe tutya okulaba nti 55 biri ebitundu ebisigaddeyo tubyongera ku bino ebitundu 45 ne tulaba nti tukendeeza ku ngeri gye tufunamu amabanja naye nga ffe bannayuganda wano mu Uganda ng'omusolo tusobola okukuŋŋaanya omusolo ogwaffe nga guvuddemu ffe bannansi oluvannyuma lw'okusomesebwa n'okuyigirizibwa tuleme kubeera mu kuwuddiisibwa na kutambulira mu mbeera ey'okuwakanisa buli pulogulaamu eba eteekebbwa mu nkola. Ssemwanga waliwo okusoomooza kw'obubbi obwa ssente za gavumenti ne mukama wammwe chairman w'ekibiina akimanyi era president amanyi bulungi ensonga eyo naye we tuli kirabikanga gavumenti emyaka gye tuyiseemu ekyabuliddwa amagezi agagenda okuleeta solution eri lasting solution eyinza okumalawo ekizibu kino oba wakiri okukikendeeza ekitundu ekinene going forward 2021-2026 olowooza kiki ekirala kye bayinza okukola okumalawo ensonga eno kubanga etuzza emabega project ezandikoleddwa ku ssente ensaamusaamu tumaliriza tuzikoledde ku ssente nnyingi nnyo nnyo ne tufiirwa ng'eggwanga. Ndi musanyufu nnyo nti mu speech ya president eya nga 12 we yabadde alayira yayogedde ku nsonga y'obulyaki mu gavumenti ate n'ezimu ku nkola ezireeteddwa nga parish model bw'otunula nazo zirina engeri gye zirwanisaamu obuli bw'enguzi kubanga obuli bw'enguzi bwo kansa buli wamu waali mbadde nga nkibatangaaza bulijjo nti kino tekiri mu gavumenti yokka wabula n'abaludde oluvuganya gavumenti bw'otunula ebitongole ebyenjawulo ebiteekebbwawo mulimu n'akakiiko ka paalamenti akalwanisa enguzi tubadde nga tukogerako olunaku kabeera kakulimu wa opposition naye era ogenda okulaba buli akagenda kaavaako embeera yekyuse eitha ng'agezza ettama oba ng'alina kyafunye mu nsawo so buli bw'enguzi buli wamu mbadde ngamba nti tulina kubulwanisa kuva wakati ensibanga njogera naye bwe tutunulira parish model nti pulogulaamu za gavumenti ebiseera eby'emabega zibadde nga omukungu wa gavumenti yasalawo n'agamba nti okusinziira nga tuli bano be bagenda okuganyulwa mu nkola eno eitha ku level ya district oba ku gavumenti ya wakati naye olwaleero nti abantu baba beekozeemu omulimu nga bo ku level ey'omuluka ne bakola sako yaabwe oba cooperative essente ezinaaba zisindikiddwa mu cooperative bo be bajja okusalawo nti tugenda kuzidirectinga wano zigenda kukola kino ekyo kyekimu ku byejja okulwanisa enguzi mpola naye situyinza kugikutula na kugimalawo mulundi gumu era buvunaanyizibwa bwaffe kuva mu maka gaffe. Ng'omubaka amagezi ki amalala ge munaaleeta ku nsonga y'okutondawo emirimu kubanga gy'aviira we tuli kaakati twetaaga emirimu buli mwaka egitakka wansi wa 50,000 bw'olabira ku baana abafuluma mu zi university mu zi institute ezisomesa ebyemikono skills twetaaga emirimu mingi naye we tuli gavumenti eyinza kutondawo emirimu ekinene nnyo 7,000 n'ekitundu gyokka buli mwaka. Obuzibu bwe tulina okutunula ku education system yaffe n'engeri gye tukuzaamu abantu n'okusomesa abantu okutwaliza awamu kubanga
abantu abasinga banoonya mirimu gya mu office of which offices nazo si ze nnyingi. Tewali muntu ayinza kumala kusoma n'agamba kangende ntandike farm, nina yiika yange y'ettaka kangende nteekeko embuzi, kangende nteekeko ente, kangende nteekeko embizi, nunde oba enkoko. So bujja kuba buvunaanyizibwa bwaffe okulaba nti policies zino eziri mu nkola zikwata ku bantu abawansi okutandikawo obulimu obutonotono, ate ne gavumenti erina mu nkola okutandika amakolero ago amaliba mu buli regions eza Uganda, ng'omuntu asobola okugendawo okusinziira ku major projects eziri mu National Development Plan 3, nti omuntu asobola okugenda mu region ye n'asuubulawo amaliba n'agenda n'akola engatto, n'akola emisipi mu mbeera eya bulijjo. Mulimu abasobola okukola emirimu ne baba nga tebaasomako, okusala amayinja, okuyiga okukuba bulooka n'ebirala. Projects ezimu kati nga mu bitundu eby'e Kabale okusinziira ku National Development Plan, enteekateeka y'okuteekayo ekkolero erya steel. Abaana baffe basobole okuba nga bakola welding ku kasente akasaamusaamu, kubanga material ajja kuba wa ssente ntono n'ebizimbisibwa nga bya ssente ntono. So tujja kukwatira wamu okulaba nti tusomesa abantu. Ekisinga obukulu mindset change, abantu kubakyusa mindset ne bava mu mbeera ey'okwekubagiza n'okulowooza nti gundi alina kuwakanya okubaako ne kyafuuka. Mwami Kikonyogo, Javira Semwanga yagenda okukiikira Buyamba County. Bajja kubaayo nnyo ne Ssennyonyi ono owa Nakawa West. Rakai. Kati yali badde atuwa example kifo yotuwa Kabale nti ng'ewaabwe mu Rakai mu Buyamba. Rakai yennyini waali olwo plan bweti government gye badde etaddewo ekoze bweti. Nakyo ekisinga WNRM. Javira WNRM. Yali tuga nti programu zino zibadde bakola enkadde. Ffe Rakai tuvudde wano ne tudda wali. Niyo ne example era kuwa Kabale bajja kuteekawo kino bano bateekewo kiri. Tubasaba abantu nga bano. Javira kawandiikaako Kikonyogo kye. Babaze ne Kampala ate era atambuleko aveeka waka wali mu kagundi kaali mu village ye. Manyi ogenda obeera ku kyalo kyammwe nga gwosinga okubeera obulungi n'olowooza nti ensi taata waffe yatambuzanga nnyo nga tukyali bato. Mwe mwabeeranga akamulowooza ni mulina famire yammwe y'amaanyi naye naakutwalako mu famire esinga eyammwe ebirundi nga 10 noddeyo yennyini nga weerina okukkakkanya n'ogaa nti twali tuloza tuli bagagga naye ate bano bagagga nnyo. Olumu taata waffe yatwalako mu gundi office ddiro ly'omusajja yali musirikale wa Amin nga tukyali baana bato naye nga carpet eri white carpet kati oddeyo eka n'okkiriza tewaliwo levenda. Kati omuntu ng'oyo bambiye alayika abadde nnyo era Kaayi yeetaaga aveeyo atambuleko apulaninga abantu ebintu eby'amaanyi. Akyali muvubuka muto aliniyo abantu bali ne gavumenti kyekoze ate ekirala ndowooza problem gyammwe gye muyina ddala mwagala nnyo okuteekawo ate offices endala zigenda okutwala ssente. Baana abo nyewe kati bagenda okuteekawo bagenda okugaba ssente ali nabo beetaaga omusaala nozo kiraba nakyo. You are creating more offices ate ziriye ne kasente ke twali tulina akatono ekifo ky'okukozesa abaliwo already. Abaleaders abaliwo basobola okukola ebintu ebyo. Oliwo abayagala obikola abikola. Kumuluka n'atuukayo ate buli muluka ate nga miika mingi. Kakati nga MP asobola okutuuka ku buli muluka. Lwaki buli muluka temuteekako MP? Netegeera nti avyeddawo kumuluka. Tulina bakansala batwala. Kansala bonna bwe bali ate bangi nnyo. Faki bali unnecessary. Kati tuli abakansala nga bali e Rubaga. Waffe wange gyenva. Beeyongedde. Eyo namba eri e Rubaga tesobola na kukola even. There are so many. Bayitirivu obungi ne bali nze njogera tizo waliwo kintu okwogera naye sente zitugenda okubateekako tezirina na mugaso. Yanga amapalamenti y'abano yonna zinagamba yanywedde abantu ba 10 maximum. Bagenda kuba 529. Kati baliteesa ddi abena bano babikola kati nawudde yeewaana ng'agamba America mwe temumanyi na politics temumanyi na democracy. Kyogamba mwami Ssennyonyi wali oyagala asigale ebweru. Twali tulina okusalamu. Ssennyonyi gwe mmanyi olwaleero yindako n'omugandi mu Kampala tuteekemu constituency 3 akkirizaga nti wakiti you can do it. Nali saagala Nakawa bagitememu nga nkimanyi nja kugiwangula naye ne bwe mba sigiwangudde ekituufu kisigale nga kituufu abala bakole ebirala cost for public administration. Teri kintu kyavuwaza bannayuganda ono akimanyi nange nkimanyi nga politics oyo ogenda okwesimbawo buli atayitamu okudda engulu kikutwalira ebbanga aye bene bena mukulietingira abantu hopes ezitaliiyo abantu bane beeyongera obwavu
80% abagenda mu politics 80% bagenda muva nga bavuga si ekyo bukulu domo kati why do you do it ne wewanja ku America abange buli kyalo ninako abakazi nayogeddemu n'abakadde kakati all of those are cause consumer money already they are too old even to think properly yagaye tebakyamusomesa democracy kati problem gye tulina tuli muwakimeme tawabulwa kakati tutuse ku level mukama waffe yatandise okulowooza nti buli kimu akola ki akimanyi buli waliwo kati ze mutabani wange ku simu eno gikozesa ansingira wala olwo byemubuuza naye nzikakale mukaa jangu ondagiye kano kali katya ku level yejali ate ogimuwa lunaku lumu yona nabanga agimanyi zikisasobola kukola ki obwongo bwawe bugenze bukaddiwa ku myaka gino gye nnina ate mukulu asinze emyaka mingi nnyo oba giri anasima naye tamanyi munaye naye kakati problem gye tulina yeeyo mukama wange eggwanga tuli planning nga etali lyaffe buli wali yanga panga alyeko kaaliddeko ate lya stupid abagala okubba sente zino kubanga abamu babbananyo ne batazikozesa nezikozesa ensi ez'abazungu bamanyi okubba sente ngeezo ate ne bazikozesa ebintu naye teri muntu abba sente mu Uganda mu economy yemu wali mu Uganda teri abba sente akola factory abasinza sente mu Uganda enyingi baziteeka butesi mu container nezibeerawo tizikola kintu kyonna basinga bazibba ne bazizzaamu eggwanga lyandigenze mu maaso bazibba tebazikozesa tebamanyi na kyakukola dombo mulina abantu ababbi abali mu gavumenti yammwe katonda yajubba tujjakabade bafe pressure Javira mwami Kikonyoga agamba tonna bakutambula omukulu oyo alina byayogeddeko in one busoko oveeko mu Rakai ogaba bamuyitaani mukulu Javira Semwanga ali Rakai buyamba Javira agenze nayogera ku NRM manifesto nagamba nti kati tutambulirako naki nefumikiza neŋŋamba omukulu ono NRM manifesto gyalimu azisoma actually manifesto zino abakulu bano oluusi bagenda just nayogera ku kino nayogera ku kiri nga takitegeera nakitegeera twali mu studio eno nakyazaako nga nkyakola wano nenkyaza Peter Ogwang nga tandafuka minister yali something caucus something or NRM nayogera ku middle income status biki tugenda nemubuuza naye honorable Ogwang what is middle income status and it is when the hospitals are better nemugamba no there is a specificity about middle income status waliwo ekipimo nga takimanyi nemugamba kati kankikusomese nenkimusomesa kuva olwo by the way yankyawa nini mugamba nti next time tuyogera ku bintu byetategeera kati mukulu yayogera ku NRM manifesto simanyi oba agisoma n'agitegeera n'alaba ebisuubi bye byasuubiza ambulance system pads ez'abawala biyitirivu whether they have been acted upon ayogedde ku corruption era n'agamba nti musanyufu nti Mwai Museveni ayogedde ku nguzi Mwai Museveni buli mwaka ayogera ku nguzi state of the nation address budget speech byayogerako njabateeka ku firing squad njakola ngenda ne mutunuulira nezijukira akagambo kali ke natandise nako musajja Yesu ndiyo ono genda ne yefumba ebitaliimu corruption ndombo yayogedde mbusimanya batambula to show commitment you don't walk corruption out of the country iraza abasajja nabala batambula nengamba kye bagenda okuganyulwamu just kola do your exercise kubanga abasinga balina amasavu mangi tebalina budde bugenda mu gym kakati eyiwoke bayambye okusala ku masavu kye bafunamu kyokka tesala ku nguzi enguzi you have to be deliberate abalya sente Mwai Museveni munange enguzi taginaako buzibu 10 years ago nali mawulire because I spent 14 years mu media ngali mu Northern Uganda eyo n'agamba nti abali enguzi si balinaako buzibu kasita sente baziru investing mu ggwanga it is on record Kikonyogo kyagambye wali but they don't even do that nekati yanga abangalaga nti ati wali buzibu ono parliament zibalimu basenshalinga nga ba minister Jim Hwezi Sam Kutesa that time they were state ministers ne immediately after another term getandise shortly after was censured ate kakati Museveni ya promoting at full minister ngaliga agamba nti kakati kamba rewarding for your theft we need to be serious about fighting corruption IGG has got challenges they don't even do their job na ye nali nkyali wano NMG we did an interview with the then IGG Faith Mulyagonja Justice netumubuuza kakati madam why is it that Faith Mwanda rather why do you go after the small fish no Mulyagonja Irene Mulyagonja okay. Not Faith Mwanda why do you go after only the small fish natugamba and it is on record when I go for the big fish I find them hiding behind the president tumubuuza kikyotegeeza that is my statement yali wano mu conference center nti bwembanga ngenda okukwata the big fish basanga bekwese nabaga president nga sisobola kuyitawo ekitegeeza nti president adefending abo ababbi Museveni yali wano I think it was state of the national budget wali wakayitawo weeks nga 3 nga office ya nakalema etekedwa IGG takoze byalina kola n'ateekawo a parallel institution that's not how to run government
bw'oba olowooza nti IGG takoze byalina kukola yenga ye kale mugyeewo put somebody that you think can deliver kuba IGG yagamba we don't have enough resources tetulina enough staff empower her leave her to do her job kuba kati Nakalema gw'otaddewo it is parallel as if kati Nedi naye efuna sente z'omumusolo nono naye afuna will Nakalema go after people Museveni doesn't want her to go after she will not Javira oyagala okukola response ku Ssenyonyi n'ekikonyogo bye bagamba njagala okutangaza mukadde wange Kikonyogo ne muganda wange Ssenyonyi mpozi mbadde sinabana kumukulisa okuwona obulwadde oluvannyuma lw'okuwangula akalulu yawonerawo obulwadde obwali bumutambuliza ku miggo kulika muganda wange obulwadde kugulu bakuyunga ne kuwona nawonera ddala no nga mmaze okuwangula after a very long while naye abeera nnyo Rakai so ebiri Kampala tabimanyi naye genda maaso njagala kutangaza ku mukadde wange Kikonyogo yayogedde ng'agamba nti lwaki ate era ekkolero liteekebwa Kabale naye Kabale wali raw material wewali iron ore asobola okukolebwamu steel n'ebirala so biba okumutambuliza ku nguudo zaffe zino abajja ku training enguudo zonooneke n'ebirala ebifaanana ng'ebyo so ekyo tukyembracing muganda wange Joel Ssenyonyi nzikiriziganya naawe bw'oyogera ku kyobuli bw'enguzi era obulumi bwe tuyitamu ffenna tewali yandi agadde kulaba munnayuganda ng'agenda mu ddwaliro n'atasangayo ddagala biyinza okuba byonna byogeddwa nga bw'obadde oyogera naye kaakati tubeere ku ekyo tufukamire wansi tukaabe tugatte wamu amaanyi gaffe ffenna tulwanise obuli bw'enguzi okuviira ddala awaka paka ne mu bitongole bya gavumenti ne mu paalamenti ne mu kakiiko k'oyinza okukulira mu paalamenti akakosasi nga wa opposition so tukwatire wamu okulwanisa ebirala tuve mu byobufuzi eby'empalana tuve mu byobufuzi ebyokulumba ebyokubeera pasono ebyokugenda ntubanga abasoma mawulire nga naye tuli mu ntalo tugende mu byobufuzi ebitwala abantu baffe maaso n'ebibalaga ekkubo tukwatawa okutuuka wano nze bwe nali nsoma mu UPE nawuliranga baganda bange abaali ku opposition ebiseera ebyo nga baga nti tomugenda mu UPE baabaana baabwe tebali mu UPE nensoma UPE nenyimala nenzija mu kibuga nentandika okukola emirimu nensuubula kakati bwe manga ndi importa nina nebyenkola ebirala olw'okwekkiririzaamu n'okuwuliriza project ne programs za gavumenti bwe bw'owulira nti emyoga gye giri genda giyingire bamwami Ssenyonyi bayinza okugamba nti togiyingire egyo gya buppi kigenda kubeeramu enguzi naye gwe genda oyingire okozesa omukisa ogwo okusobola okubaako nekyofuna togenda na bannabyabufuzi kubanga nabo bagenda ku byabo oli mu Kampala bw'oba tovumye nnyo President Museveni bw'oba tovumye nnyo kibiina kya NRM bw'oba tolina gw'ovumye oyinza obutafuna kalulu naye kati awo tuveewo kubanga politics awedde tulungamye eggwanga lyaffe wawe tugenda mu myaka 5 kubanga bw'oba olina emyaka 23 ogenda kuba na 25 n'abaana nga bakusaba ebyetaagisa akuwulira bwenga bwe kikyo yagala gavumenti ekolera abeewamwe n'avuuka olina pulaani okukulaakulanya abeewamwe ku kijova mu constituency yo ebuyamba ne bwemba nina pulaani efaanana etya bwana Ssenyonyi ne mwami Kikonyogo pulaani togirina gavumenti erina strategic plan njagala eyiyo kujjamu bye twetaaga eyingira mu ya Uganda okiwulidde bulungi mukadde wange nti waliwo grand plan eya gavumenti yonna nti make research eya gavumenti yonna kale Javira webale submission beerako tunaatera okumaliriza tugenda kuwulira kusoma ezimu ku message eziva eri abalabi tuteeketeeke mwami Sebakijje in 1 minute baby nga bw'ojja mwami Sebakijje omanyi abantu bano nga Javira geze nayogera nti sino byebufuzi ebyempalana tukera twogera ku bintu bino abamu ne balowooza nti politicking kubanga kye bamanyi kyokka but these are critical issues. Look at our debt burden, for example. Uganda ng'eggwanga we owe 65 trillion shillings obutabalika. Simanyi oba Javira kimanyi manyi bana babaka baffe tebasoma na kusoma tebalina information. Museveni nze njogera se Museveni yali eyo nga akola campaign mu Busoga for I think it was Chivejinja nagamba aze sina buzibu gwe munsindikira yenna kasitaba ne wabanga mwebafu kasitaba nga asobola okuyimuka nawanika omukono na voting. We need to be serious people and discuss these things critically. 65 trillion shillings kulwachi a number of issues. Government oyo Javira jawana kuba tebabitegeera tugenda nitwewola sente nezitula on our accounts as a government sometimes for 2 years tezidi mukola naye tusasula interest newebuuza why do we do things like we don't think
weewole sente ng'oli ready okuzikozesa, and this happens year in year out. Singa kibeerawo omulundi gumu ogamba it's a mistake. So part of the reason our debt burden keeps growing, sente tuzeewola ne zibeerawo awo, onakimanyi yali mu parliament, and yet we are paying interest. Kubanga yazikuwola tojja mu buli ati sinazikozesa, ye yakuwa sente. You have to pay regularly. Era omutemu ogusinga ku budget ya without a doubt 21-22. But ogera ku bintu bino it is politicking. But nange let's broaden our thinking. Bw'otunuulira kino nkyogerako nnyo ensonga ya classified expenditures entawaanya nnyo. Tuteekamu sente nnyingi. Classified ezitayogerwako. This financial year gye tuli mu kumaliriza 3.9 trillion shillings obutabalika. Bana ezaakola ki sente ezo? Kubanga ne bwe banga li classified eventually olina ky'olabako. No government okay naye zaakola ki? We are not at war. Tetuli mu lutalo zaakola ki bana sente ezo? Mwami Dom. Buno financial year gye tugendamu account we allotted 3.8 trillion shillings obutabalika ku bya security. Bana ezigenda kola ki ezo? Tuli mu lutalo, tuli mu kikubanga ne bwe bagamba zino jet biki jets were bought but that money was allotted separately. Eza Sukhoi. Era nga wakyaliwo ne issues kubanga bankole zitatuukiridde. Mwami Dom. Naye kati bwe twogera ku bintu bino it is politics. Abantu babategeera olunaku ki. Olumu Museveni yagamba mpulira nti abalowooza nti ebyokwerinda tebikwatagana bulimi agende Somalia ateekeyo faamu tulabe bw'anagiddukanya. yali state of the nation address Kakati 2018 kakati classified oyo ne defense n'ebiki ebigenda mu maaso bye bitusobozesa NTV nebeera wano as a private investment. Biki bye muguze kamaleyo kamaliza nebeera wano nga private investment kubanga security is guaranteed. Naawe ojja kuva wano ogende mu parliament oteese naye ng'omanyi nti eggwanga lyobeeramu omuntu agenda kukwatibwa atwalibwe mu kkomera, ogende mu Human Rights Committee, ogende mu kooti, oluvannyuma omuntu afune emirembe gye nga bwe kyandibadde. Naye kiri kyabadde agambye ekyokwewola. Mwami Javiira agambye nti bw'otunuulira ku bantu abandibadde bawa omusolo mu gavumenti ku bantu 1,000 abantu 4 okutuuka ku 45 bokka bebawa omusolo. Abalala beekwesa. Abalala 45 bano 55 bali smart tebawa musolo. Kakati ekyo kinafuya enyingiza ya gavumenti ne kiwaliriza eggwanga olumu okwewola ensimbi naye singa buli omu yandibadde asasula omusolo nga wasaanidde ate nga gukola ebyo bisaanidde okukola abantu baffe tetwalyewuza ennyo nga we tusaanidde. Ekyo Mwami Ssenyonyi kyagambye kituufu kyetaaga okuvumirirwa n'okukikyusa ti abakozi ba gavumenti bangi bawuddisa palamenti n'ekola approvals ku loans nga balaze pulaani nti egenda kukolebwa naye olumu ne bitakolebwa kubanga ekiseera kye bafuniddemu ssente gavumenti olumu ebatinaba bakufuna co-funding kubanga loans endala zibeerako condition. Ekyokubiri loans endala zibeerako government compensation nga gavumenti erina compensating abantu nga tolina kozesa ziri nga tomaze okucompensatinga. Kati bwe munaatuuka mu palamenti njagala okwatagana ne bano nga mugenda okubanga muddukanya emirimu gya gavumenti muteze ku nsonga eyo mwongere okwetegereza n'okunyunyuula engeri palamenti gyekolamu approvals ku loans naddala okulaba nti ezo ezaamalwa okwapprovingibwa zikola omulimu gwazo kubanga ojja kubanga olabye omusana nga teweegasse ku bugunjufu oba okulaba nti abantu baffe bongera okubeera obulungi n'okuddukanya eggwanga okusinziira ku ddakiika 14 ali ku NTV program ebigambo tebitta. Natwebaza okuweereza Aduhu alizana Mr. Dombo okkiriza agaana Uganda tekyali yaffe wabula yafuuka ya Museveni NRM. Nze neebuuza lwaki abali mu NRM tebalowoozanga opposition leaders naye katusabe Mukama atutaase kuba omubi akuba n'olopa omubbi bw'otaggumiza walina kuggumira. Nze namanyira kusoma bituufu. Nothing is next with this Chisanja. Things are still going to be the same as we have seen in the past. You can't tell us that they are going to create employment when there is no wage bill. How can one be paid, for example, 3,000 a day? Is that really fair? Rogers Kojo bali ejjusa ali Ntebe. Mwami Dombo ne banno mu movement mukoze kinene okusiiga president ekifaananyi ekirungi mu ggwanga ng'ate obubbi bususse. Mutyobodde abakulu abamu mwatyobodde abakulu abamu ekkololo Lwanga Habert Bulyankuyege kiriwo ekyo Bulyankuyege. Moses Ali Abu Dhabi mu UAE, thanks for the show. Any corrupt or money swindler
official in Uganda, once caught, is only fired but remains with the stolen items. Okay. Obubbi bagenda bagenda yali mu BOU. Bagenda kati ali mu kwedigidira. District Service Commission zonna nzibye okufuna omulimo no. Okay. Sebo gezaako obuulirize Kabugo. Twagala gavumenti ezimba amasomero ne pads ze basuubiza abaana mu masomero bazigabe. Nyanzi Sudayisa ali Masaka. Ekisanja kino okusembeza services ku magombolola ndaba bongera kwonoonola bamala okugema abaana b'eggwanga ate ne bakugamba eddagala lyalifu kati olwo ku magombolola kinaaba kitya tujja kuguzibwa evvu nti eddagala lya birime era eddagala eryaliko akabuuza lyali lya hepatitis B tezaali vaccine z'abaana zino ez'obulwadde obumanyiddwa. NRM intentionally makes sure Ugandans are poor so that they can control them easily. How do you explain high taxes? How do you explain high interest rates? They have intentionally given the economy to foreigners. What you call incompetency by NRM is intentional. Mugisha in Imbarara. Ono nga Ismail owandiise bingi. Ismail Nabikambali, Northern State Division in Bali. He thanks Mr. Senyonyi for finally accepting swearing as MP Nakawa West and also eagerly waiting to work with the Uganda government ruled by NRM party led by President Tibuhaburwa, whom they have been calling illegitimate leader. And I would like to remind Senyonyi that President Tibuhaburwa was sworn in by the Chief Justice. Okawandi Isako. Good morning, I am Moses Chigomba Tajakfa. I think government needs to ensure water supply is increased in most parts of the country, as this will make commercial agriculture viable and also increase on taxes collected. Ministry of Agriculture and Water need to be interlinked. Webale Chigomba. Mwamiani Firenze Muitale Sebo Jamba as well as Katona Bosenyonyi nkuyoza ezokutuuka mu parliament. Naye one of the motion you should table is the translation of the constitution in all major languages within the first year. For example, by 2023 the constitution must be mu language z'omu Uganda. Okay. Naye mukulu Dombo owulira otya nga mukola ebikolwa ebirumya eggwanga. Abaana bona abazzukulu omanye nti eno yensi yaabwe lizimba saaliza. Era akimanyi. Fahadin Bulenga, I like Mr. Chikonyogo idea. Chikonyogo's idea kubanga he gye tusaba emirimu batusaba experience of which tewali industrial training. Kiri kyobadde ogamba. Goba wadde tax holiday alingiza abaana bakole training. Abawana omusaala. Yes. Abawayo kantu. I thank Dombo for his observations on government program. I am following from Kasese. I agree with Mr. Chikonyogo, but late, not Mr. Dombo, not just try to support what's wrong. Ugandans see how things are failing. It's like the motto is now, take as much as you can, as fast as possible, no longer for God and my country. Kunyula ky'okunyudde odduka emisinde. Ebisinga biri ku government ya NRM abantu bawabula olabye mwami Dombo bingi nno bye tuleseeyo messages nyingi ne ku Twitter ono abantu mbalaba. Do you want to make any response to veo tusigaze eddakiika zino ziri 5 zokka? Mwama Olusimbi njagala kwebaza abantu baffe ekisooka nti program nungi abantu bagiwuliriza wano ne werwa weggwanga. Ekyokubiri nti bafaayo okuwuliriza. Njagala mbabuulire nti atamukute yakuba enduulu nti nyweza. Kakati ffe tuli mu gavumenti. Kakati bo bali weeru kyangu okubeerako ne kye boogera. Naye njagala nkubuulire nti ng'omwami yagala nti okimanyi nti eggwanga lyammwe tulina okulikolerera ffenna. Era bye tukola ekiseera kinamala mu palamenti emyaka 20 n'omukisa gwe nfunye kati okuba nti nzijja okulungamya abantu n'okwogerera ebyo n'ebimu bye tutayogera kubanga bwe twogera ku nguzi embuzi mbi
Mwami Museveni yekalakasa kubanga enguzi mbi naffe tujoogerako nti enguzi mbi bwe twali mu parliament twali tugirwanyisa naye njagala nkubulire nti okimanyi nti wano jjo lyabalamu paapa yagoba abasaseredoti ng'abagoba lwakulya nguzi bachanga sente z'ekereziya NRMC yefuga Museveni ababbi bo abasembeza busembeza tabagoba eruzira gye bali bameka bangi Kikonyo gagambye ne Lucifer yagobwa mu ggulu. Kale njagala abantu bafategeere nti obubbi kibi ekiri mu mitima gy'abantu si kuba nti NRM yekisimba naye ng'emitima gy'abantu bwe tubanga tutaddeyo ffenna enkola ne tukolera wamu tugenda kugirwanyisa ekisembayo Mwami Ssenyonyi abadde ayogera agambye nti parish model yasazeewo okugenda kumiruka kubanga bo bamaze okulonda abakulembeze bawo wano mu Buganda era nga NRM development plan 3 egenda okuba nti eteekebwa mu nkola yawandiikibwa ne NUP tenaba kuwandiikibwa nesalibwawo Mwami Suruma bwe yali nga atandika parish development model ye brain behind it. Mwami Suruma bwe yali nga buli kintu kibeerako plan nga bukitambula Mwami Ssenyonyi era njagala okkirize nti mu biwandiiko bya gavumenti ebyakolebwa ne NUP nga tenabeerawo bwe kityo bwe kyali kale njagala bakulembeze bategeere ti eno nkola ya gavumenti gye tugenda okugezaako bwe nabanga erimu ebirumira njagala ba Mwami Ssenyonyi nawulidde omuwabuzi wa president ku by'okwejja mu bwavuka Kwenzire John ngagamba parish model tebiyinza kukola tebagigezesezza kimala button ati kwe kubaganya ebirowoozo kyebadde nga nti gavumenti webe neekola ekintu ekijjayo nekikola Mwami Kikonyogo bwekibanga kiganye ne mulyoka mukikyusaamu tusibule Mwami Kikonyogo nebaziza bonna batusindikidde message ne baza ne baganda bange wano naye nga bwe ŋŋambye mukulu Dombo omutwana gwe tulina mu ggwanga omunene ennyo n'okunoonya obunoonya kati abantu so okuteeka mu bifo bakole ate bwe obuzibu obusinga obunene tulina okusabira baba buli gwe bateekawo kaakati alina naye kwagala kukunyuula nolwa kyakunyuula agende ojja nga tukitereezezza ffenna ate tujja kkaaba gye bujja ojja kutuuka ekiseera nga bannaffe abali obubi ennyo batusinga bungi nnyo batandika okutulumba nawano ng'oli wano ku TV omwana ajja kulumba agenda impesimen gitwale kubanga mumutulyako buli kimu olumu zibanzibako emmotoka bamu switches okubizamu 1 million byonna obbizaamu nagenda bakiteeka naffe tulina okubalyako namwe mulinawo kandi naffe tusharinge you're laughing at me naye nga ogenda okirowooza ng'ozeeka nogaa maybe nange nina responsibility okulaba tulwana abaana bano babeeko nga bali bulungi balina oka minimum baleme tulumba baleme kulumba baana baffe bali obulungi kuba mwana wadomba ajja kuba avuga benzi mwana wakategi gyalimu kube si kubanga mmanyi naye buli avuga benzi abe nga yamukyawa alowooza nti beba babba Ssenyonyi sebo webale kujja ndowooza tusayininga wutu kati Javira yanasembayo message n'agamba nti akuyozaayozezza ogenda kulayirira mu gavumenti ya Mwami Museveni manyi ignorance nakyo kizibu and bottom line is fena tuli stakeholders ya ndi mukulembeze obaka that means I'm a stakeholder nti government teina kunsindikiriza vana kunza ali MP neno oyo mulabi atalina kifo kyonna kyalina kubanga what is government ultimately fena we are stakeholders nti n'omuntu oyo bamuwuliriza ensonga ze nti bwayogerako ate tomutwalira drone that person is a stakeholder otherwise omusolo gwe omusaba gwaki we are all stakeholders omuntu oyo asasula omusolo gwe bwagamba nti nedda sente zange temuzibba muzikozese bulungi muwulirize because that's a stakeholder naye bano balina emitwe eminene bwe twogerako nti it is just politics naye anyway nga bwe twakula pulukutuza misota ezigenda n'emiggo nkwagaliza okulayira okulungi n'obuweereza obulungi mu myaka 5 eginaddako Mwami Javira sebo sibula busibuzi tuve wano njagala okusiibula bannayuganda nga mbategeeza nti ebbanja si bwe buzibu wabula okusinziira ku kitongole kya IMF ne World Bank ne Ministry yaffe y'ebyensimbi mu Debt Sustainability Report batutegeeza nti ebbanja lya Uganda lisoboka wabula kitulina okulwanisa byenguzi n'okulaba nti ssente zigenda we zirina okugenda awalungi era bannayuganda bakubiriza buli ke bawulira akakubye bakenyigiremu tusobole okukulaakulana n'okutwala obulamu bwaffe maaso mwabaale nnyo mwagaleddala kale Eddie Jumba mu Boston tukusaaliddwa nnyo tosobodde okubaganya birowoozo ate nga abalabi wabadde obalamusizaako naye kyemmanyi ku oli ku YouTube obadde ogoberera
tujja kubeera naawe kansabe tubeere balamu olw'omukaaga olujja banaye mwebale kulaba programu ebigambo tebita tunaddiŋŋana Saturday ja ssaawa 3 okutuuka ku 5 nze Frank Waluseme.